yo nayo bazabiri muje mukola bwo bwa amara nayo gero bakabwe era bwa bafundikira o wakati mbubaka sabasajja kabaka atira nyokona ku bintu ebiri mugwanga ebigenda maso ku nsonga zona za barabye esaa zino tuyina ekimenya bantu ku ttakali nnyini lya Buganda naye nehozanya audio ngo kimenya sabasajja kabaka tebamunyigira munoga nojja nokola audio nojja editinga nga sabasajja kabaka tomuteredde muganti avumire ekikola ky'okumenya abantu ku mataka ekyo nota kiteeka mutemulanga technology mukozesezza mubi kale mukulu wasanya kalo kya respecta magane simu yo ne timu yo bambi mutu yabe mukozesa bulungi technology kubanga fe technology tukola mukozesa bulungi nnyo nga tubategeeza nti ensonga zino nga bwe ziri era njagala kubajjukiza nga nfundikira mukanyomera ako nti omukulu oyo wasanya kalo kya respecta magane salonga mulengeja tombuuza amaki esimu mpozi nga yagikubidde Kingi Saha kuba kineke uliye Kingi Saha ilinya Kingi Saha oba yali kubidde oli mukwano gugu bada sasule esimu esente okuva sasajja kabaka kuba yita kabaka pressure oba Kingi Shiba kwa basa tukukulugu ya kubidde ne sasajja kabaka mutabani wa Mutesa muzukuru wa Mwanga tanda mukubira ko simu chikafuwi tanda kuba ko simu kubanga oli amunyira zizi kati katusimule video Mwona atu ya jikuna kutu, jetuna kuru kutuida. Okiso kila dena, monsonga za sabasajja kabaka, ngabwe zidi uruwarilo. Njano bate geza anti, abazana ne basajja kabaka, abagenzo kwe karakasa, okwe mirembe, okulaga ebitali bitufu mbwa kabaka, betuwa geziza ako, okubala gawano kumotimba gano, unakurajo bagenzo kwe karakasa mirembe, ne watu, polisi teyabaganyiza yabakutte ne batwala emikono jita omira muwemba bwo video banasobodde okola no ulamu obulayi kumutimba gano ne kanso kemba zanyire ko buno bwa seconds then bazanyire ko bulamba kubanga bino byandi biragiru ya mayiga ya deploying za majibu wa mu beba bazana ba kabaka Race onga ya corporate olumu audio mujam Urumu audio mujamu, ure nisonga ya copyrighti. Kwe batibadeba mazo baku hata. Badeba mazo baku hata. Ndoza kanza nyeno na yu mjule bulu unji nyo tusimbule bulu unji video egendo banyu milanamo mjia kakasa karu waka audio ka video kenja gada anza nye wano ndoza kanza nye kano mchibina chagua nga mjia katunga jula norwa ilo bagenze maso nukula gobu talibu mativu wabwe kungeri yesu nga nukula mba saba saja kabaka jibu kwa atidua mjibata kizi ganyana yo Bana abasazo kusimbula kumujaguzo mbitundu byomunde ba musiwada zoni basoso kuogera kone bana mawulire kubigendererwa byabwe mwe bategereza ati siba kudamu komba ka muntu amuyaddo kunapa ke kuba okusala enviri mpaka nga barabye oba okunyonyolwa bulungi ku mbeera y'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka Kabaka wafe tutandise wiki namanga tuzoganya tetugenda kudamu kulya tetugenda kudamu kunaba tetugenda kudamu kusala enviri tujja mengo nitwagala kulaba Kabaka baje Alright, ndoza mutegedde bulungi nnyo kiki ekyabaddewo oluvannyuma lw'abantu abo okwatibwa. Kati ekisookera ddala njana tuyite mbwangu. Ssaabasajja Kabaka bamuteekako ebiziyiza abantu omulaba abantu bangi ab'enkizo bagenzeeyo basanzeewo ebiragiro ebikakali njala sooka bategeeza bonna bannayuganda abasajja bano baakola ensobi etya Ssaabasajja Kabaka mumanyi mwenna badde bamugoberera bana basajja bayagala bamulowoozese oba batulowoozese nti Ssaabasajja Kabaka
alimu waka jabangu kwa kumutu waleri bamutekeyo na yenga bagala fe tuchibavu gire bamalira chitekeyo ntuja ntuchukuba ntuchukua kutaka kandibate kama teka ama kakari obutamulaba era bantu banja bagezeza akabibitibwa n'abala baba blockinze okola chi okugenda okulaba n'okulaba sabasabi akabaka echo si che chikuru echikuru che chirwa wasanya karo Charles Peter Mayiga salonga mulengeja nange gesola kunyonyola rwamaze okutokomoka omugambo gwenkani dawo mu chikuru la Buganda ate munnange nabinyika mu nsuwa nagenda mu agenze kuumula muteyagenze kuumula banyabo ne basebo sitani aine fujjo ate sitani bwalaba yidde watu gwagoberera sitani aine fujjo ate sitani bwalaba yidde gwagoberera atya ebintu byobulogokalenzi biringa zara kasito ingira mu muzagwa zara tosobola guva nenga tebya katonda byanjawulo ekintu kya katonda kikolo mulendu gumone kiroka ne kisasaana ne sitani wakuvujirira wasanya ko Charles Peter Mayiga buchango tandiko okulogo buganda katonda foka na minister no foka minister katolika tikino nakati ocharuka ogezeza ko kuonika bagana ne baganya okugamba nti wagenze kuumula tuwagenze kuumula wagenze wa mu e Tanzania ogende oddemu ologe nenjara kuga muganda wange oko kusuwa sana kumazi buganda asinnene era byonna byokola omala biseera byambulago okulaga akakatono nga sinagenda abantu baagala mbatuukire kansoke nkulage katono ensolo ketegeere nti abantu bakumayirwa ku bantu obatiisiza butiisa era njagala ensetegeere njagala tufune enjawulo wakati wa video zine bili njagala tufune enjawulo wakati wa video zine bili nazi savings kweli aha njagala tufune nabasomesa ekigambo kye bayita olulimi lw'omubiri enjogera ya face n'amaaso gano n'enfuluma y'ebigambo nabibasomesa bulungi mbimanyi bulungi nnyo njagala mulabe body expression enjogera y'omubiri gw'abantu bali mu lukiiko olukiiko lwasooka okutuga mirundi Ssaabasajja Kabaka gyali era batumidde mulabe n'omubiri gwo mubale n'olulimi lw'omubiri Mayiga bwe yalimbye abaganda abadde mu lukiiko kye baakoze njagala mukyera nga sina kibanyonyola njagala mukyera bireko mweka luno lwe lukiiko olwasooka ng'ayogera n'abasajja ba Kabaka mu lukiiko olwo mu lukiiko lwe yayogera olukiiko lwasooka baamuwa engalo ne bamuwa n'okusituka kye tuyita standing ovation ng'ayogedde Ssaabasajja Kabaka nti yali yamuwulizaako mulungi nnyo baamuwa kye tuyita standing ovation ng'ayogedde ku Ssaabasajja Kabaka nti gyali wabula jjo bwe yayogedde ebigambo Ssaabasajja Kabaka yayogedde ku ssimu tewali n'omu yasituse era mugenda kulaba enjawulo muloke mutikene nti abantu bano bamanyi Mayiga just bamutya kyengedde bawoyo lwaki bamutya ero evidi enkadde mutunule olulimi lw'abantu bano omubiri gw'abantu bano zimusanze no sorry akozesa Kabaka ngaka no No. Tezina musanga mukuru wetereze. Ndida kato. No. Bindako. Video zino nazitadde wa. Peda chike mbalo zino onyawano. Yes, I get a demo. Paid that she came. My new folders in this setting of Kubanga's balance in a sea changu. Name on paid that she came. Paid that she came. Maroko no ya video. Now, when I get a demo, you watch a video gun your queen. One minute. One minute. Peda chikemu, bwebateri mongera jibalaga thereafter. Peda chikemu.
bebatali mu banyede mu akayivu kanso kengeda ku mu akayivu ndo bansoro jifuna mumpeda chike musuju mumpeda chike mu nsobola okuloba nsobola jifuna mu akayivu mbalage enjawulo akozesa kabaka nga akapiira no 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 nilalindo jiteka mwaka hivu muna nsonyi wako balu isa kwa mayogu demu ina kutono ne data mutono na ye no katika tukulibu etute katude wali mbalage enja ulo peda chike muyoka wanawe ya yogede bwat ngera mutunulire nga ayogera abantu nga batudde uli mwajira banga batu mwabede bamwade standing ovation ulira akaungeze kegu aha nayo gede kuni deni kusi yakule na utras kusi era bene musanyu kunyo okulaba nge nimo jogwa kabaka jitambula era yantumye okubategeeza nti musanyufu olw'obumalirivu obutusobosezza okulaba ng'enteekateeka z'obwakabaka zigenda mu maaso akawungeezi gwe okusaba 12 Ssaabasajja Kabaka era musanyufu olw'okuba nti abantu ba Buganda tebakkiriza kutwalirizibwa bannakigwanyizi bannakigwanyizi abaagala okukozesa obukosefu bwa beene ng'akajji bwe baagala okuyita okutuuka ku biruubirirwa byabwe tulina bannakigwanyizi balowooza nti embeera ya Kabaka keekajji mwe banaayita babeeko bye baggusa ekyo si kyekikulu kubanga Ssaabasajja Kabaka bw'aba ng'awa obubaka mu mbeera gy'alimu waze nosoma ebigambo byewandiikidde sirowooza nti byonna gye byaggwekeredde ng'olumba muzzukulu wa Kayira gaajuule Ssaabasajja Kabaka yabikuwandiikidde oba n'abikuweerezo biwandiike yenjawulo njala abantu bategeere bwaga nti yakkubidde essimu nti naye kwebaza emirimu gy'okola era n'avumirira abo abeeyambisa obuvune bwe okulwanyisa Obuganda njala soka kubuuza Ssaabasajja Kabaka atalina simu era atali ku mutimbagano alaba atya abalwanyisa pulogulaamu ezogwe nga Mayiga era Ssaabasajja Kabaka yatuusa atya okuleka owandiika Ssaabasajja awandiisa atya emboozi yonna yonna era n'atuuka okulumba muzzukulu wa Buganda Robert Kyagulanyi Ssentamu era byonna byonna Ssaabasajja yabikugambye tulaba nti emboozi yonna tekwatagana kyo si kyekikulu ekikulu kyekiriwa Wasanja kalu Charles Peter Mayiga sano ga mulengeja sibwade na chigula ruja tenga mbade nacho okoze bintu bingi nyonge nse kusirikiride rense kutya oluwalonge nakuzo mwezi abiri mukaga ogwo mukaga bi abiri mwesa tumwe naba na Uganda dala bagala Obuganda mbasumuluride Wasanja kalu Charles Peter Mayiga mukole che mwagala okusinzira ku sources zange buli muntu yenna ng'oyagala Ssaabasajja Kabaka ng'oyagala enkyukakyuka mu Uganda Wasanya mubateredde officially Wasanya kyakyali presenting Abaganda takyali presenting Ssaabasajja Kabaka aliwo lwa personal interest ze ku bintu by'engendo bagamba wammanga Wasanya mubateredde tekyali kitiibwa teri mmengo muntu wa kitiibwa Wasanya kawo kya Ssaalongo Mulenge ejja mubateredde officially omukolo akyoyagala takyalina kitiibwa he doesn't reserve for any respect kubanga naye ayagala Ssaabasajja Kabaka afe olwali na kuzo mwezi abiri mukaga omwezi ogwo mukaga biri abiri mwena Wasanya kalu Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge ejja mutereda Abaganda mwena enyindo bw'onyinyigiriza nnyo wattu ogizaaza emize Mayiga nkuteredde abavubuka abaami abakadde abakulu abato buli omu kuteredde kati ogenda kiwulira lwaki
bu Kenya simo na Kenya kuwanga ba na Uganda bu Kenya muina akatengo ojja kumanya lwaki enkoko enywa amazzi ate neetafuka nga nkuteredde abantu bano tusimbudde omukulu ono yakinnambuse n'agamba nti waliwo n'abantu omuntu gwe bakwata ku kisaawe nga tamanyikiddwa naye ate mu bagamba nti ate simesa basajja Kabaka baamuwamba mukuru njagalo ya ulebe tuwiri wakati wa wabi tuwiri wakati statement babako atamuzukuru wa sentamu wali uo abaku bomuranga era ne video tuzirina saba nebomu tuwari omuta wabula echikuwa chokuwa atachagula nyi sentamu kuchisawu chiri presentinga oba chichikita echikuwa chokuwa mba saba sajia Kabaka kubanga ali atambu ndechiyote wali muntu yenna. Yali asobola kumuta asakola kintu ekyo. Tukozese nnyo embona zaffe. Ekikolwa kya kyagulanyi ssentamu kye baamukola ku kisaawe kikikiriye kye twagamba nti Ssaabasajja Kabaka mwamuwambira ku kisaawe ne mumuliza gy'ava. Omanyi eyayita munnamateeka naye nga tosobola kukyusa nsonga zino bantu zitegeera. Kitegeeza nti toli munnamateeka oyinza okuba nga wabuuka amakibiina. Ekikolwa ky'okuwamba kyagulanyi ku kisaawe kikikiriya ekikolwa kye mwakola Ssaabasajja Kabaka period. Na chino kanchi kuyabe kunchi kutegeze. Wagambye nti omuntu kubako ata kukisaawe nga teri amumanyi nga talina makulu. Wasanya karo chale spita mwega salonga mulengeja. Watu njara kugamba. Wakalinya atolengeja. Wakalinya atolengeja. Muzukuru wakaira gajuri. Robert Chagulanyi Sentamu. Akusingira dala mwitundu bino wa manga ate musajja munno watu akusinga ngekigere tojiita nga njovu tutya Kyagulanyi alimu abantu babiri alimu gwe gomanyinga gota wakitiba gobaita Bobby Wine toyisobola kuimira ali Bobby Wine n'omwenkana mundowoza muntegeera munfuna n'okumanyika oyo Bobby Wine nkiddamu Kyagulanyi alimu abantu aba alimu Bobby Wine alimu ne Kyagulanyi kati mu bitimu hali tosobola mwenkana one Bobby Wine nga Bobby Wine gwoma nyo mbanda wa Kabaka tosobola mwenkana mu byenfuna mu kutegeera n'okumanyika mu ggwanga Uganda ne bwerwalyo bwe tudda ku Kyagulanyi Sentamu ata akulumya omutwe mu Uganda yonna yalondebwa mukadde musanvu n'ekitundu gwotula ku fomu yo wali mu bulangi mu walogera no gati mpita emitwalo 10 ejabantu what are you talking nonsense oyita mitwalo 10 omusajja wuno dobo kadde musanvu kitegeezera akusinga ku bisale gwokutte kitegeeza ne Kyagulanyi tusobola kuyimirira wali mukuru jara kutegeeza bakuyita Wasanya Karol Charles Peter Mayiga katikiro eyo office ye kumanyisa abantu era bova mu office eyo teriyagala kumanya gwani nkiddamu oli mu office eyo era gyokole gyotegeredwa mu nga gwe oli mu office eyo akuba nti bakumanyinga katikiro eyo office era bw'ogivaamu ofuka kimpe nkye kubire era teriyaddamu kutegeera you are katikiro in that office. But if you get out of that office of Katikiro, you are nothing. Teri akumanyi mu East Africa, teri akumanyi mu West Africa, teri akumanyi mu nsi, okujjako enkwezi engezo, zori nazo mu ngalo. Kyagulanyi amanyikiddwa mu nsi yonna, ku lukalu lwa Africa, ku lukalu lwa Abazungu, ewaffe mu Uganda, ensi yonna emmanyi. Gwe bakumanyidde mu office, Kyagulanyi tamumanyidde mu office, bamumanyi ng'omuntu. Ku myaka 24 oba 25 Kyagulanyi yali asula ku acres 14 nga alina business eziyimiridde. Ku myaka 24 wali oyina ki? Ku myaka 24 wali oyina ki? Nga n'amaka g'osula mweru wazagamu ennyoko ge wawamba. Echo nagamba vayo kikalifayi nge chakulema. Enyumba y'omusajja omujasula mugamule ngeja. Enyumba ya mwanyi na jiyagazia. Owa jiyamaliza. Echo nechamule mukalifayi. Kati todda muwa antuo na. Kuogela kuchagula kubanga hakusinga.
abantu bakumanyika akatiditi kubanga oli mu office era bwova mu office eyo teri agenda kuddamu kumanya kubanga ne batugenda mu Law Society ya Uganda tori Law Society president no you are just a member a banker babaita baba backbenchers mu court mu judicial system ya Uganda bakumanyiyo ngo muuze umisa kwagwo musango wa abortion towazanga do musango wa abortion no era olokuwa nti wali tewesobola kiwava wagatta court kiwava wagatta business nti bule and maiga advocate watu wagatta wa maiga and advocates olokuwa nti wali munafu walina okujoininga company okozese bule era ne bade mujikozesa kubba ttaka lya Buganda dozo otegedde obukulu wenjagadde ofune enjawulo okitegedde so kuva n'olwaleero tochawe wakitibwa kubanga obulimba bususse banyabo ne basebo okumanya kubanja bawerekera akuwalana bote kuja bagira nakoze post enako satu emabega ko nemba tegeza anti wasanya ka Charles Peter Mayiga yasindise mukozi we bago tuyito mukozi arudde o buweleze mengao gobayita medi insereko sibuli basiyasa naisa ekiwandiko kibakuntumye eribo nabakozi abakola ku CBS FM ne BBS TV okutafulumya otaddamu kuzanya luyimba lwa Kyagulanyi lwonna ku TV ne ku radio nga nakikola kajja kujutuka era ojja kuba oziza gwa nagomola okuzanya luyimba lwa Kyagulanyi lwonna na wano njala nkutereze muganda wange Kyagulanyi yagenda okwesiba okuba president siloza nti yakozesa CBS oba yakozesa BBS Kyagulanyi yagenda otandika People Party yatandisa pizza yakozesa CBS yakosa BBS. Kyagulanyi agenze okuzibe kitebe kya National Platform yakosa BBS. Yakuba campaign nga takosezza Call TV na radio. Okitegedde bulungi nnyo. Ekirala. Awe muli twavaawo dda ku mainstream media twavaawo dda. Tuli ku social media okuli obwenyi bw'ekitabo TikTok, Twitter, YouTube. Muzi kuwa Kyagulanyi omusa ku mitimbagano gyonna so si ku radio. Zemulwenwalirako temuli oyo kasasiyo bulolo. Era ne bwonoka tubagenda muzanya aha ngafa obanga gofulamu ekyo tuyitaka sajja fuba akakwewaza nenga ate uwagira wanafu ekikolwa kiwakoze okugamba bakozi boku CBS ni bibi obutazanya bizikuwacha kyakutadde mu kifo ekikulaga nti oli namba lujega mu ndowooza ne muntegeera kati odaktora otutte personal tolina kyosobola kukola ku Kyagulanyi okujjako kola enkwezengeze okwagala omutta ngawe nayogera amu ku basirikale b'otambula nabo n'abasirikale b'omusajja oli eyekutula ku Buganda owe coach bwe mwakola enteekateeka ne mugatta joint effort okunoonya Kyagulanyi mukozesa omukyalo oli omunyarwanda asomesa ku Nkumba University ku Ntebe Road nga mwagala kutta Kyagulanyi ky'oyinza okukola kyokka n'ebisigadde tosobola Frank Gashumba yagenda n'agamba nti omuntu asinga obutaagala Kyagulanyi Mmengo wa Buganda bamuyita wasanya kwa Charles Peter Mayiga abantu bali baloza basanga kubikolo byakoze wabula nokumoto solo motta necho sike chikuru ense kulaba ojja kulengeja mpaka bagana kulengeja abantu bagana gategera otuvuddewo amukuo era abakozi bonna ku TV ne ku radio yabawa instructions nti botuba tugenze misomo je Twitter seminars oba refreshers courses ababa genze eko teri mukozi yenakirizibwa kubuuza kibuuzo basomesa ante tebabuuza baba buli kyakkola awulira nga takisobola ngoweta ngogenda ebyo gye bayita regime ya wasanya ko Charles Peter Mayiga salonga mulegeja ne bwo olisanga omukozi wa CBS ajaga mone tufugibwanga ante teri kwogera ku nsonga zonna kati nno olira bulungi nnyo abamu kubabaka ba parliament ababeera ku lukiiko olwa Buganda caucus batuukiridde alukulira omukulu kubayita Mwanga Kivumbi amutegeeza munnange kyakuswala nnyo nga Buganda caucus mu parliament ekiikirira Buganda ne tubanga tetusobola kuteekawo teekateeka naffe egenda kula basabasajja Kabaka Mwanga Kivumbi awamu yabazze muti munnange nange siina buyinza obuyinza buno osobola bufuna kuva wa Anita Amongi oba ewa Charles Peter Mayiga okugenda nange siina buyinza bwentyo siina kyensobola kukola essaawa zino kwate Mwanga Kivumbi yazemba nne kubanga naye Mayiga yabajjako amaanyi yabajjako amaanyi atya kiri ku record
Buli muntu yenna ayogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka Mayiga personal amukubira essimu omutiisa tiisa n'omujja mu bulamu bw'ensi eno bwe kiba kisoboka. Nabagambye dda Professor Badru Kateregga eyabuuza ekibuuzo, tusobola okugendako ffe abeesobola okulaba Ssaabasajja Kabaka, musajja wattu baadde bamumizza omusu ng'era Mayiga yakirimu. Jjajjaffe Luwoma ow'Endiga gwe baakuba amanda, Mayiga yakirimu. Essaawa zino Mayiga asobola okubira presenter ku TV, asobola okubira YouTuber, asobola okubira blogger, asobola okubira munnabyabufuzi, yenna n'atandika omutiisatiisa okuva ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Awe tutuuse, tekitandise leero, tekitandise leero. Twatandika okwogera ku Gamulengejja 2018 to prove you this. Mwabaka ajja mu struggle nga mutuleekaanira wano. To prove you this. Ngenda kulaga omusajja omulangira omulamba gwe twatandika naye struggle eno nga kati mugenzi bamutira South Africa, muganda fomula omulangira Golowa. Post video nagikoze era mubajja mu struggle mutandika okutumanyira mbasaside 2018 nga twogera ku Mayiga. Ono omulangira mulamba yali kafuru mukumanya ensonga za Buganda bamutira South Africa. Video nagibateredeyo just to remind you nti ensonga zino zivudde dda, fete twazirabirero nga muzigulidde mu kkubo. Wuno kakunyonyole era naye baamutiisatiisanga. Ono bamuyita mulangira Ssuuna Golowa, twakulanga ne ku kyoto. Wulira esimu wano nga mfereteninga Buganda wanga mpereza message zinfereteninga mu njogede katikiro wa Buganda mu video yange ku Facebook mbwera bikibikibiki kutegeeza ekintu kimu. Nze Ssuuna ndi self-made katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga si ateeka omugati ku meeza yange. Sina mwana asomera mu bukadeefu. Oba kitegeera? Bw'oba okola ebintu byebyo byombeeramu eby'obusirusiru, oba kitegeera? Gwemanya nti omuntu gw'otiisatiisa is self-made. Tulwanye endala okutuuka we tutuuse. Ndi ku mawanga mbonaabona noonya ssente, gwe tosobola kuddeyo tandika okuŋŋamba ebintu eby'ekisiru bw'oyogedde Katikkiro. Katikkiro y'ani atayogerwako? Who is he? Kwezi hii mwopole madikiriza wana Uganda Baganda nebaba mi Uganda nebatambula nebagina kumusezi kula kula nye nebaloza mchigambo demokrasi tocha asumula kuzayo walbeje bie damu katikira yogede tukube mungalo. No, you know, no katikiro kabaka kabaka wewelu ayogeru wako mubuli mbela yona kumoshita gela mubuli mbela yona ye mukulembeze mu Bwakabaka bwa Buganda avunaanyizibwa ku nsonga za politics. Kati wemba mwogeddeko who is Katikkiro? Charles Peter Mayiga, who is he? Gw'osinga okwagala Katikkiro, zinawulizanga pulogulaamu yo buli lwakutaano tunuulira ebiri emabega w'amawulire nga sigivaako ng'olwaki ayogera sense kati yasala leero ayogera nonsense. You know? Kati yasala leero ayogera nonsense. Toddamu nakuntiisatiisa ebyo bya kasasiro kumpeereza bimeseji bya kisirusiru ng'okimanya Katikkiro akoze biki. You know? Katikkiro ateeka mafuta mu motoka akugamba what do I get from Katikkiro? Banaye banaye Uganda mugetting it very serious. Buli muntu nze sirina muntu yenna yenna ku nsi nga nyinzizza gwe soogerako. Sirina muntu yenna ku nsi nga nyinzizza gwe soogerako kubanga ffe tuli bwana bwa musota, ze likana ka bwa musota bwana bwa mbaata likana ka mbaata bwezaala esuula awo. Kasoddamu kuŋŋamba nonsense. Kati gwajja mu struggle n'otandika otumanya ne tusirika tuba tumanyi. Okusirika tuwala bingi, tuvudde wala. Gwe singa omanyi Boyoyo bwe yafa, singa omanyi Ssuuna bwe yafa kulwanirira ggwanga na kulwanirira Ssaabasajja Kabaka, abamu wandibadde mutuwa ku kitiibwa otatumanyiira. Singa omanyi Ssuuna bwe yafa n'ebyaliwo byonna
Mwandi badde temumanyira abantu babadde mu struggle myaka mingi. No, we deserve respect, but that's not the cause. The cause is ensonga tulina zoogera kubanga twategera eddembe lyaffe. Okitegedde bulungi nnyo? Abantu bavudde wala bangi ababadde mu struggle bafudde, abasibiddwa, abawambiddwa. Oyo boyi yatuluma, mulangira Ssuuna Ggolooba yatuluma, yafira South Africa bamusetting accident n'afa. Mulukale muyiganga chapati kwogera ku government na kwogera ku kabaka, kwogera ku mayiga. Wuyo yenyini yakuga nti bamuthreatening nga kati gwe gwali bakuthreatening olwali musimanyi otidde nnyo, batutiisatiisa dda nsula kuddaka. Freedom mwana nge samuzika, freedom zengwe samuzika, bishibi yonde buli bintu bulabu wange bwafu. Ate ng'ojjomba omudda ku social media mulekaana, mumanyiira abantu. Please, ensonga zino zitwogerako zidibaletinga ggwanga, sidiziri personal. So betwogera ku nsonga zino ti Mayiga akoze kino, Museveni akoze kino, tuba tumininga business. So omukulu ono bwata bwe yakoze okuba nti akoze eki, akubira abantu amasimu ye ng'omuntu. Bwaba takubidde essimu ng'asindika omu ku baminisita be oba bawolole be nga bakubira amasimu bagava ku nsonga za Buganda. Tugenze mu maaso. Kansooka engenda wano. Yose ni tiba haburo tabasilo matabani waka renzi ya mzizi ni sanga bisibe yeke nini ngaita ku switch board ya state house. Bwabata kubye simu bapi ebe wakube simu ya wade vila gire vika kari eri TV radio ba presenter ba director obutogera ku nsonga zonna zikwatagana kubukubagano bugende Kenya okujongo yara kufiro license yo okusiba. Yo seria instructing the TV radio ba presenters ba moderators ba ne ba YouTube abamu obutayogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka wantu wonna bobo ina mugano nga akola ku TV mubuze bakame ba mugambe batya wano wetuli. Tebagenda kutta mutanda nga tumanyiti history. Baze bataba Kabaka tusirike. Kino Museveni yakikoze, Mayiga akikola. Njana soka kubuuza. Akatali kabo magumu olyo sulamu. Kiki ekiba kubise simu gana abantu okugera ku nsonga Ssaabasajja Kabaka. Aba yogedde ku private affairs, nti ayogedde ku mukazi wo, mwana wo, loji muwadde, guwakudde, guwasi. Ayogera ku Ssaabasajja Kabaka bwe kikakata. Lwaki mugana okugera ku nsonga Ssaabasajja Kabaka mugana abantu? Yeke njini Museveni ya chikoze, ne Mayiga na akole chiche, nga tebagala abantu boogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Chiche nyo chimo kweka. Katugende mpola. Yaba gambi ye na akole ensobi. Eitho omukozi ogenda kugobwa osibwe, oba ready jibwe kula isinsi, oba esibibwewo. Uza mchitegede bulungi nyo. Awe tuli. Era kino kyatwalidde mba MOP, ba politician, bannabyanfuna abasuubuzi, abakyala n'abaami, ne bannaddiini, era ky'ovola bantu tewali muntu yenna yavuddeyo okusabira Ssaabasajja Kabaka mu ddiini zonna ezigenda oba eziri mu Uganda. Kubanga mujjukire Museveni bonna bano bwe gubatikkira yamuwa emmotoka n'ensimbi n'amukubira biki by'okugenda bitoyogera. Era tewali yagera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka awo wetutu. Kati ffe abalina omuwa ogwogera nga twesuddeko ebigere okuva ewali ez'entabwe tugaana okwogera era tugaana okubanja Ssaabasajja Kabaka eyatuloga batawanisa embuko. Kale munnange njala bagamba mujja tegera ensonga zino ng'obudde bukyamye. Tukyali mmengo tetunnavaawo. Ekirala nakano kankanyigiremu wano. Bannayuganda mwena baagala enkyukakyuka. Njala basomesaamu ekintu kino lwali mukitegeere. Naddala ba comrade mwenna abakola ku morning shift, midday shift, evening shift ne night shift. Bakaba bange mikwano gyange. Bantu mpulira nga mwemulugunya mwogera bigambo bingi. Naye njagala oleke buli muntu akozesa omutwe gwe. Buli muntu akozesa ebigambo bye. Neddata we gwaguze ayogera ensonga zinga bw'azaagala. Totegerera muntu era tomufosinga kutegera gwe byagala ategere.
kubanga leo tubatudde mu kibiina fena tetuwandika ansa yemu eyinza okubanga yemu naye nga empandika yaayo mu bigambo ekyukana kye tuyita okwawukana obwongo n'abaki n'amagezi kagera bagamba fena omulabe waffe omuyita Museveni alyo omunaye Museveni eggwanga teyali wamba bw'omu era Museveni takola bw'omu ng'olwolwanyisa Museveni n'abamukolera bw'osooka okkuba okujjako okumuwekeninga ekyo tuyita government. Government is the people for a people. Government bantu ku lw'abantu eri abantu kati gwe kikulema okutegeera nti government bantu eri abantu ku lw'abantu ng'ogaa nti Museveni gwe tulina okufokasingako no okuva ku LC1 LC2 LC3 kansala kiyama LC5 babeba pale bende ba minister bonna okuva ku piso puso fuso fuso bonna buli muntu yenna akola statement eremeza Museveni mbuyinza tuyina mwogerako tuyina mukolako so sigama ti Museveni yeka no that is wrong obo yali kukyalo nga wagira NRM nga awa mawulire agakwatisa oba agonna struggle oyabira mulabe wa struggle tuyina mwogerako no mukuba tosobola kuba Museveni ng'omuntu nga tokubye mirandira gye Museveni si yafuga eggwanga bw'omu eggwanga lifuga n'abantu bangi nnyo yensonga lwaki muli mbaala disimulba kati yensonga mulimu paliamenti mulimu abantu bangi nnyo abakolera Museveni kyova olabayo Museveni bw'ajja okukola ki bw'ajja okutta lwaki tatta kyagulanyi lwaki tatta abaana abanene agende n'owansi n'akwata bafutusoja kubanga amanyi nti ago geemaanyi geemaanyi ga struggle najja n'atiisatiisa abaana n'abawamba ye akulaga nti olwakuba ki akuba struggle akuba nuupu akuba people power game kyemutanategere ekyo eyo ye point enkulu gye njagadde obbasomesamu olwe nga tukyali wano ku nsonga z'amayiga nsose kubuuza lwaki Museveni takwata kyago oba tatta kyago oba tatta muntu yina munuupu omunene no akwata bano abawansi geemaanyi ga struggle gyemirandira nakwata ba Bubianga nakwata ba Sharoni nakwata ba Bachete baani geemaanyi ga struggle kati naffe wetuba tumukuba tetulina tetusobola kuleka muntu yenna tulina omukuba at any level okitegedde bulungi ekimpisa omusomesa kuba nyonnyola nsonga zino zitegeera muzitegeere mu ange endala kyovula mbagazi bavuga emotoka eriko left and right don't look on the left only look tunula ko ne right yensonga emotoka eriko emirundi look left and right niwoba osala ku zebra cross bagamba tunula ku mukolo ogwa ddyo n'ogwa kkono olaba waliyo emotoka evaayo oba ne waliyo emotoka evaayo osokoyo miba teri emotoka evaayo ku saidi zombi theni sala ekyebayita okulwanyisa Museveni yensonga lwaki ye n'omuntu ali ku kyalo nga yawagira kyagulanyi ayagala akukwate yensonga lwaki abribinga bakansala yensonga lwaki abribinga bachairman C5 gwoza tasobola kuyita tamanyi kyagulanyi gyabeera tasobola kukwata lwaki akwata abaana bali lwaki atiisatiisa abaana bali social media boogera ensonga za Uganda kubanga akimanyi gino gy'emiti egiyimirizawo struggle kati gwe bagamba nti we focus ku Museveni kubanga is there our enemy yes you are right I agree with you are right but who is Museveni and who is his government the government is the people who are working with Museveni to remain in power so you have to tackle all the subject and all the roots of that government zonos jeyo gwe to focus ngo no government kintu kinene nnyo si Museveni gozache motoka eriko left and right eriko mbire ne wotula eriko ne mbire yemabega erika amatala side mirrors ku both sides okudirectinga bwe bitune government bwe kiwiri otunula mu different angles baani abo bustractinga baani abakola ensuba bonno ino but so sofula no a big no you might be right that our enemy is Museveni. You are 100% right. But Museveni doesn't work alone. He works with a lot of people. That's when the social media kujja kama tuwa ena wa defending ya ena alimu. Bo ino kusoko kukuruwana na bo. Ala kubega bo ino kusoko kukuruwana na bo no exposing.
Aba bibeta kuino kuranda wa kuexposinga. Aba wambaba ino kuexposinga. Aba involved mu mission hizo ino kuexposinga. But when you say that we look at Museveni. They are weak points. Mu weak points. Na ite chika chibata surgical operation. Nobody knew about that word. Echigambo shari yu. But the definition in your surgical operation is to start slowly erasing some elements as in the government. E moto ka bojijamu akapira akatambuza diesel oba akatambuza oil. Tegenda kuvao. E moto ka bojija ke chikondo tegenda kuba self. E moto ka boluza ninga brakes za tegenda kutambula. E moto ka bosumula brakes bwe tuke otegenda kusibigenda kuiwayo bosumula nati neziruze ningibaga zinyegenya oja tuka mukone moto ke gwe uchitege ompira wa gutego bogutego musumali moto automatically inakugwa uchitege eche tuita struggle musimo ngokola surgical operation oja Museveni cha tukola na kuliyako muzata abadayogerero busilamu busilamu musikira na kuliyako Archbishop Kizito Luwanga kanisa lecha ankarana na kuliyako Anaskalisa usilamu lipichankana na jia kuliyako Kawesi polisi lipichankana na jia kuliyako Masajja wa Kabaka Chilumira ni mchankana na jia kuliyako Buliomu na kuliyako ngagenda bali yako mpola kubanga achimanya ino kusahire nsinga abantu wabo katituwa gara Kabaka ania ina Kabaka Kabaka tumubanja maiga kubanga maiga ya wamba Kabaka Museveni amuyamba kubu yambi tuina kubanja ani tuina kubanja maiga obwa Kabaka tebuli under the constitution of Uganda babu jomu yobufuzi these are cultural institutions which cultural institutions they are monitored catered by their own subject it's with the subject ya bantu ba Uganda. It's with the subject. Fetumiriza wakabaka wa Buganda. Chovula watu wakubachito kubugiriza. Tubugiriza Ssaabasajja Kabaka. Tubugiriza Namulondo. Fabaganda. Abanyankole babugiriza Omugabe. Abakonje babugiriza Omuwachi. Wesley Charles Mumbere. Abanyoro babugiriza Omukama. Abatololo the same. Abasoka babugiriza Kyabazinga. Era Museveni omugwiriza ba NRM ababi abafere abatembe babugiriza Museveni ekyo njera mukitegeere how to do kati nga mfundikira ku nsonga ezo sagara baba lida nyomu de kuwe isaji na kambio kwe sa kusasa za sabasa ya Kabaka njagara buli omu oteke sila kwe chogo chori ya nto chinamu obumanyi li vichetute experience mo struggle muna nemu kubanja sabasa ya Kabaka njara kwa sabasa ya abazala wa Kabaka na abazala wa Kabaka abatambula monsonga zempewo mwabali nyomu wabali redara mwabali nyomu wabali redara aba facilitating amusonga yonna mubali nyomo balire ddala aba wandika mabalu wagenja olubali nyomo balire ddala abanonyeza baloya mubali nyomo balire ddala buli kimu tugenda chikola era tugenda chikola mbusobozi bwaffe kati ya otuvuddewo musabire nyo Ssaabasajja Kabaka ne mukitegeere ndi wasanya ka Charles Peter Mayiga gamulengeja mubale kedde te tugenda kukiza kusanya bwa Kabaka bwaffe ngo musajja buli omwa agenda musirisa mukiro chondoja kubosa nakirumbi yateka mu nyamanyi nkugambye nasoka kubeera Muganda nga sinafuka mu Uganda. Ekinfulo Muganda yenjawulo ku bannayuganda abasigadde. Eggwanga Buganda kulu ku Uganda. Buganda yafiire nnyo kutabba. Eggwanga kukufuka Uganda. Era Uganda yesoko kuza amazaali wa kituyita independence. Enkeera Uganda leddako. Ontegedde bulungi nnyo.
Ensonga lwaki njala nnyo okulonda obwakabaka bwange, kubanga obwakabaka busenza bwaniriza buli muntu yenna, n'ojja n'ogula ettaka n'osengamu n'oyiga empisa n'obulombolombo ne tukwagala n'ofuuka Munnayuganda n'ofuuka Muganda, kubanga ekyo kye tuli tojja kitujjako. Kati bw'oŋŋamba afirwa ekintu ekyo nga namunswa omukulu wa namunswa alina okuzaala enkuyegeze kumu Buganda taliiwo, oba otegeera lunaku ki? Nakino kankibannyonnyole. Abaganda nga nfundikira ekikufula Omuganda kuba nti obuvo bwo n'obuddo bajjajja ne bajjajja bonna baki Baganda, kusaidi zombi okusaidi okusaidi nadda kusaidi eyabaseka butuzi eyabataata eyabamaama naye eyataata bonna nga Baganda, ng'omanyi obulombolombo n'ennono era ng'ozaaliddwa mu Buganda kyekikufula Omuganda, era ng'olina ekika olina ne jjajjawo omukulu w'ekika kyekikufula Omuganda. Waliwo ebintu ebyeyongera kukufula Omuganda, yenjogera lulimi, yenyambala, ebikolwa n'enneeyisa. Obuganda bulina ebyokulabirako nga ebibeera ku bubonero obutulaga nti butyo bwe tukola ensonga za Buganda. Ennyambala twambala emitega nswera n'ekizibaawo. Abakyala bambala busuuti ne beesiba ebiwuzi. Ompulira bulungi nnyo? Kati bwe tumalawo omusajja Omuganda wabeeranga n'ogolwonono oluyita olubugo. Omusajja Omuganda effumu kye kimu ku bintu ebikola ennono ya Buganda, nti effumu edda n'engabo bubonero obulaga obwakabaka bwa Buganda. Ne bw'ogenda ku ngalabi y'emmengu, engalabi waggulu esembyayo ki? Mafumu. Engabo nayo mweri, ekikulaga bwe bubonero bwa Buganda obuli presenting Abaganda. Ky'ova olaba ne bwanga ofudde nga bagenda kusikiza omusumisi asaako omusikale lubugawe era akukwasa effumu n'ekibbe kirimu omwanyi n'ebigenderako n'akusumika. Lwaki akuwa effumu? Akutuma genda kutta muntu nedda kalombolombo akajjukiza n'okutegeeza nti oli Muganda. Effumu kitundu n'engabo ku bwakabaka n'obuwangwa bw'Abaganda. Ekyo kitegedde bulungi nnyo ayagala okutegeera n'okumanya. Wabadde ku mukolo gw'amasasi de mpuga da mapuga, jajjawo yamuwadde ki? Yamuwadde fumu. Yamugaye tigenda ofumitireko omuntu ali awo yenna, ke kabonera akalaga nti bakusumikidde ng'Obuganda ebulaga. So n'omutegedde bulungi nnyo. Awo nfuddewo musabe nnyo Ssaabasajja Kabaka na buli kimu ekimuliko. Temubuusibwabuusibwa simanyi mitimbagano bagikozese bulungi nedda. Emitimbagano emirimu egikolebwako gyegyo kubanga tetukyalina bannamawuli batuma mawuli mulungi mu Uganda n'okwogera ensonga, ate tuli basiru nti mugenda tulowooleza. Ekizibu ekiriwo twali tulowooza bategeera mutegeera nti mutegeererako ddala. Sessioni esooka ewedde, katugende mu sessioni oba ekitundu eky'ebyobufuzi. Alright. Mwenna abakyala n'abaami abaamenyebwa ennyumba zammwe mu bitundu by'ebibiji ne Nansala, nga mwagezaako okugenda mufuna obuyambi omufirisuuti gwe bayita Bulwadda, n'abagamba nti abawadde ettaka. Eyo Bulwadda estate eri mubitundu by'emitiyana, ettaka baaligula dda limaze emyaka nga 18 tekuli wadde omulema akyamako okusalako ezzike lyakola loosi. Nkiddamu, gwe wenna eyafuna nti bakuwadde ettaka ate oluvannyuma nakugabirwa ekijjulo, munnange okalya ddakaddadda envunyo girira mukati kunekulira mu kofiri. Omwami oyo kujja okubawa ettaka eryo kandi bavire ku ntono. Omwami ono Bulwadda omufere sinziggu nga famire yo nanfere. Omwami ono akolera bantu bano babiri, akolera Kisawo Vuga Jerusalemu Sale, akolera n'akulira amakomera mu Uganda gwe bayita Simon Byabashaija. Ku project ezimu zaakulira Simon Byabashaija kwekuli 1 billion project eyekigo, ezo sente za Simon Byabashaija era yomu ku bacontrollers be. Simon Byabashaija akulira ama komera mu Uganda, yomu ku bacontroller oba ono yamanejinga business za Simon Byabashaija, ekyo kiboksi oba kikabada. Ku Salimu Sale aina amataka mangi, business za mudukanya n'okutereka ensimbi ze ono kyakola. Era n'ettaka eryo ery'emitendo batutteko
takali ya salimu sale elia lili hafa emia kakumi katekuli ya lili kakakodi uka ndudawa amukuro ya yagande ajaba gamenti ya wade takeyo orenso nga achimayi tipekuna agenda yo elia wajyo kujaba gobelele bajenga bagula kutakeyo chitegeza bafunye maketi ye takali yali ya fedda nga tekulu wa domura wa asara keli yali kekiendu rechukuru chogora ya kugabi enti nkuweta tozi imba ko somero, tozi imba ko muzikiti, tozi imba ko chachi, era tozi ikawo. Nete mwate gede, kubanga temuulia. Era buli gubawa detaka, nchogenda kuzimba ko, oinzo kumalo jizi imba ko, nwete miyake itani bagubawo, obanga wafundeda, kubanga mele bajiba wademo temu manye chikuru muzunga nyumu agaro kujan kuzimba. Omwami ono mupulani yeje mutategedde yabadde ya kutunda kifo kyekyo kutakeri sigadde ko lyonna kufuna abantu abajabali yabadde marketing skill oba kitu yachadde tu tactical okukitegeera okujjako wanoka otu kibategeereza nti yabadde marketing technical mechanism okutunda ettakalye erisigadde kubanga amanyi nti abantu abalala genda kujjayo bagule nga bagoberera abantu Tufude wako tukene kusonge ndara. Kusonge ndara. Omukuru ono. Simu feremuru wade. Ebi ntumingi biyako ze. Neku sachi jenko zoro wale ilo. Omuami ono. Mufere ate murugo muzimu. Asadaka. Abana abobu wala. Abali wakatu miaka kumi na mwenena kumi yaka abili mwetano kwa satu. Basadaka mbia wongo vye. Aba singo wongi muna njulida, aba manyi, aba angadeko mwusi za wala buneza wa zungu, aba dewa manyi, aba dena aba sajama na West Africa, sija kumenya nsini mwujimanyi. Akwana omukazi, omukazi kwa agendo kwana, a making a sure nti ya mfunye kwa vision, nti omuntu ona alimu mkisa, obali kempewe zina mwuyambo funa, chaya gara. Nga sina kula comment yu na kuongira ko, njagalo wandi kawo chenjo gede chichamu. Malina ukunyo kumazi. Maga na njogere kwa angelio. Mulibanyo. Kuandika njala message satu. Ngaza bantu pa satu. Ah, huya liwandisa kwa angelio. Agendo kwa no mwala na kufunye kwa vision. Owe chiroto. Ngori na chakwa angalamu. Either ngori blessed yo ine mikisa. Orike mpewo. Owa ojetu kiliza yesadaka ija ya gara. Tagenda kutanti ya kutofi. Agenda na kuonga bulu njinyo. Yena afuna chaya gara. Gwemwana mwalo geno tani kukurango. Yise windows buli chumwe chochifa. Nosigara unagarare. Amanya lago bagatadewo. Omami ono yesisti mujako ze saa. Asadda asabana babandi banji baonzeyo mu bizibu bye era abana bobo wala banji bafunye bizibu abatali omu abatali babiri abatali basatu abasokka mu kikumi era gwo mwana yenda na uli video eno nga wafuna obuzibu ebumu jangu mu inbox yango osobola kunfuna ku messenger osobola kunfuna ku whatsapp osobola kunkubira simu esimu zazibira ko 24/7 to confess boba tosobola confessing ngo otia please hold on very soon Buli mutemu yenda na ufere tugenda mokwata. Ngomu yoyo. Abana babandi abe yambuli demu. Abana bobu wala abe yambuli demu. Bulu wadawo wakana chenjo gede no video wajaji kusalida. Nja kule tida na abana bakulumi ize. Bulu wadatodo kama guanga sigara u. Oine mundu. E mundu jorina kulika amanya. Agago buwada emundu salimu sareye ya jiku waliota ambla na yu tere digesta di wantuo na mu Uganda oine mundu ni manyago buwada ya mpandike kubuwada ne mundu ya salimu sare tere digesta di mu Uganda wana okuli ya salimu ni baba shaija ne salimu sare nire takari ya liyafa liunari ya salimu sare na matakamanji nyugo olina gokuli ya mu business no kubarandu hivi nitu yokora oline muoshu woshu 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 mbima jimi tibu woshu vya dole bifufu no kufera No kutunda go nebitu. Biyo nabili mbi njini na kabinjake. Kati nkubuli de. Njakuwa ya.
mukama yali manya chana mpa nokuta sabana kubanga abantu rode natandi sobafuna ko wakubanti bubana vayo kuogera atoja kosa state powers obatte au tuvuddewo so mwena ba agenda yo muchimanye bulungi nyo omusajja oyo agenda bakola chemotamanyi. All right. Yoseli, kakutani keko. Yoseli, tiba haburo tabasula matapani wakari, chensile temizazide nisanga visibe na njini kabi yonje tambula, oriotia, kansudenti chulia, kandilo kawulia. Atuwa nazi kuno tuwa manyanganti ama je, gaku mabantu na boda za Uganda na ibintu byabwe. Elanga tuchimanyi nti ama je okuvayo kujia okwe itaba mbantu, wabirao elisela eliaka tabangoko. Nemu constitution za majyo kwetolensiyo na majyo tegakirizi wa kujambantu. Techikirizi vwa chila kati yeseri mwakati abaga. Oroku banti ya katalika bemundanga magumbo liyo sula mwuri yango chumeni ti wamu ilwando budo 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 wanda watu usende wa kubanti ucheka zango msazuri ya yuko kubo. Na yesi mwujatu nyonyo na wacho ufuza Uganda miaka sato mwanana na toli mwanansi. Eri abaddewo na kure gulomo gwange lya Kenya iye omukulembeze waliyo agambye nti okubijika abantu omusolo kwade kulete dua akuvuddemu era ye bimuyinze eteeka alizizayo lisazibwemu gemanyi gabantu. Naye akawungezi kabyo bwazibiddeyo sereti bahabona tabasalo ntano wakali nsije tamisende zisanga bisibe na nyini kabiyonje tambula. Yabadde amaze okusindika emmotoka bya tiyagasi n'amagye agayingidde nga gayina uniform za Kenya okuyingira okuba abantu amasasi. Era mwegendeza nyo n'abasajja babadde mu masuuti nga basibye matayi abo siba na Kenya. Kenya teyina basirikale basibira ne bambala masuuti bakuba mu muntu. Abo bali mu Uganda abayambadde mask kubanga it was not very easy to identify them all. So hapo andika hapa kuambia warafiki wetu wa Kenya. Mkuu waangalifu sana kwa sababu huyo mjamaa Yoseri Tibahaburwa Museveni amewashindikia wajeshi wa SFC kuingia nchi yenu kupiga wantu kwa sababu anajua Luto ni mtoto yake. Na hizo zote bills meishia kwa parliament, sijui tax increment, hizo zote ni plan za huyo mjamaa kwa sababu anataka kuchunga East Africa yote mzima kutoka Burundi, Rwanda, Uganda, Congo, South Sudan pia na Kenya kwa sababu anajua business zake na plan yake iye naitwa Twist Master Dynasty plan itapita kama yeye anafiki ana anafikia itapita. Sasa mkuu waangalifu, huyo mjamaa ameshindikia wajeshi wa SFC wameingia jana. Sasa mkuu waangalifu, kila mtu anava kama serikali ya Kenya. Huyo si serikali wa Kenya. Hakuna mtu anawadanganya. Huyo si serikali wa Kenya. Wote ni Wanyarwanda pure, ni wa SFC. Waliingia jana na gari za tear gas na hizo tanks mama zimeingia jana kwa sababu ana protect huyo mtoto wake Ruto. Mnajuanga vizuri anafanyanga business na Ruto. Hizo petrol stations zinaitwa Strabex, zote ni za Ruto, business za Kenya, pesa za Kenya za wananchi. Kwa sababu mjue vizuri kama monalala huyo mjamaa tapeleka nchi yenu. Mkuu angalifu, muamuke, mumwambie hamtaki matatizo, mnataka nchi yenu. So that message goes to Kenyan people, please wake up. Yesterday Museveni sent some soldiers from his personal military wing of SFC. They entered yesterday and they were dressing like Kenyanese. Only they were dressing in Kenyan uniform. So, whoever you see that is ready to shoot and kill on civilians, those are not Kenyanese, those are Ugandans. Because he's trying to keep or to protect his son or his friend Luto. Because his business partner, also that gentleman is working with Museveni to
put in place or to create more space for Tutsi dynasty, which due to which Tutsi dynasty now is controlling Burundi, Rwanda, Congo, South Sudan, pia na Uganda. Sasa mkuu angalifu, mumwambie asilete matatizo kwa nchi yenu. Kenya ni Kenya, Uganda ni Uganda. Kwa sababu sisi wa Uganda kwa sababu we wana Uganda tunalala, lakini siku itafika tutaamuka. We Ugandans, we are still asleep, but anytime we are going to wake up. So don't sleep, please. Be very serious. Huyo mjamaa yuko na programs mingi kwa East Africa. Munajua siku hizi kwa inchi yetu Uganda, ameingiza kila kasasilo kutoka kwa inchi zote za East Africa. Wote wanatoka Eritrea, wanatoka Somalia, wanatoka Ethiopia, wanatoka Congo. Pia ameingiza na watu wanatoka Afghanistan, wameingia Uganda. Tuko nao. Sijui kazi gani wanafanya, sijui nini wanatafuta huko Uganda. Sasa wako mingi. So that is my message. Please be very careful. Protect your country. Don't allow that nonsense. Anyone who you see is shooting to the civilians, don't ask a question. Those are Ugandans or those are Rwandese from Museveni's wing of SFC. Be very careful. Bane muna ansonywa, leo njogede moru swahili utono tono. Nimi tuzi manjiru wakusirika. Uluwe Uganda, siluwe Tanzania. Uluwe Tanzania ya telu lala nyu. Ulufana gana muna uluwe Kenya. Ulufana gana muna uluwe Kenya. Sote mufayo, alulide. Nimi tumanyi nyingi njiru wakusirika. Kati, njara kuzanya katambikano, mutegereche mba demba gamba wano. Mumeseje ntiensi ya fefutumba demu abantu wanji nyo. Museveni beyareta. Kano mujia kategera. Kategeza abantu bayingidde mu gwanga batekinze ove gwanga lya feulira bulungi nnyo. Tuchali tuli mu party 2. Antwe 10 bosanga mukaga bagwira, botasanga yambuka osanga kirira. Olumu bayisinganya, botasanga atambula osanga ali ku boda boda. Oba bonno kubasanga omulundi gwe gumu. Abagwira bano basinga kuva mu gwanga lya Eritrea era okusinzira ku bantu mu kitundu kino. Bano bafuka banantagambo ako era bakozi befujjo omulino kukumunta sigala mungire menye amateeka sigala tuyisa bubi singa bamanya nti tabanina kunywera mu public ne bafuna giba munywera abantu balomboze naku giba yitamu omulina abagwira bano okukola kakuyege ne bale mese nyumba bo bazipangise waba ino muze oguita ne mabega ne balaba balandirondi ne bamuzo ya kwa sente mneka tibweziti na muongera maezo kuisa mirundi ngesa rwa ina mga muanga mwaka na ese mga ya saji abaja enyumba ziri mchile tuwe na kusula abuelu ekisingo kuruma bana Uganda abagwira bano wekukulo ugulimu obutono tono obwandi kule doba mfuna ampula gamba ngo kutunde nyanya okuvuga boda boda okurunda chakala chakala na emirimu emirala buli mulimu gwafego nago nabagu ingiride bavuga special bavuga boda boda tewali che batakola bakola emidala gya amenvu kirira wansi ku matonge tegiriyo emidala gyabwe kati vetugenda kola chiwani batunda obuvera bavuga boda bavuga pickup special bevula nti bajja kunonya buyambi naye ate balubatutte emirimu gya wanansi tusaba government ebeko ngeri yabasengekamu ate balina obujja babanga labo wedduka lya munne takula wa munansi wa wano bano era bakoze n'amatendekero agasomesa okuvuga emmotoka ekyewuunyisa oba balina obukugu obusomesa okuvuga emmotoka mu Uganda Omuritria alina driving school esomesa asomesa abantu okuvuga ki emmotoka okuvuga pikipiki kati twebuuza biki byasomesa munansi ye ani yamuwa olukusa okubanga asomesa badriver abe Uganda kitumu kwewuunya mu ngeri yemu bannayuganda bagamba tinekyabagwira bano okugana okubawa sobo kubafumbirwa nakyo kibaluma era nga kyekiseera baddizibwe mu nkambi z'ababundabunda bave mu bantu ba bulijjo nabe twagala obbawa saako naye tebakkiriza naddala abasumaali n'abalituliya ekitegedo tebakkiriza owulidde tubeetaaga nabe tubeetaaga ekitegedo tubazaale mu atlist batukolere mu watumanye nti mukodomi wange yakola ate bakisinga okutuluma ddala ddala tebatukwana tetubakwana kyokka ffe bakwana bannansi baffe
kubiriza lw'ekikolo eggombolo ya Makindye Charles Lubalwanga agamba nti kino kye kiseera wabeewo etteeka erirambika abagwira ku biki bye balina okukola. Omunaasa emirimu ki gy'agenda okukola? Kubanga otuuka mu katale osangayo abagwira. Kati zino puloguramu zonna ze baleeta ogenda ziwanye kansanga kubanga ate omugwira kati be bali mu butale, be bali ku maduuka, ate gwe waleese zi PDM, waleese emyoga gya kuyamba banaasi, naye otunawo nange tutambudde wali busa. Bwe twogera ensonga zino, abamu mwesuleyo gwa nagamba, mulowooza bye twogera tetubimanyi. Kati bwe tugenda bwe tutyo, y'ensonga lwaki tubagamba nti abasajja nno baagala kutumalawo. Boba tekewe gwange lyabwe pia. Museveni, buli lw'owunyirize nnyo n'owunyiriza ebitakwatako otuzaalira ebizibu. Bayokyezza Uganda House, omugenzi Idi Amin Dada gye yaleka akoze waazibe mu ggwanga lya Kenya, kweyingiza mu bintu bitakwatako. Nairobi, ekibuga Nairobi, kirimu embassies eziri both local neziri international. Ekibuga Nairobi kirimu embassy eziri ku mutendera gwa Africa n'oguli mu America, Europe, wawa. Katugamenti zonna foreign embassies zisinga obungi ziri Nairobi. Gworoza lwaki mu embassy zonna balonzeemu e Uganda embassy gye bayoza Uganda House? Kubanga abasajja bano bamanyi nti gwe otadde ennyindo mu by'obufuzi byabwe. One, ogenda kuletera obuzibu na Uganda bali mu ggwanga lya Kenya. Ogenda kuletera obuzibu byenfuna bya Uganda sina kindi. Ojja kuvirako eggwanga lyaffe okutabanguka mu ntabanguka nga eggwanga litulumba, nga litulumbira mu bintu bye weyagaliza ng'omuntu omu. Tulina enjogera egamba nti ekyakuzala kye kiri kutta. Mukulu we mundu gy'okwata ng'olowooza nti yegenda okusolovinga ebizibu, ndowooza emundu ye gy'okukomekkereza nga naabukozi ky'olina okukola. Abataasobodde kulaba ngeri gye bayokyezzaamu embassy ya Uganda oba Uganda House bweti baagikozeko bannakenya nga bategedde Museveni ayina olukwe mu bintu bino eby'okwagala obbalemezaako lutono bbabba. Tugenda okufuna ebizibu mu ngeri y'okuba nti buli muntu alowooza nti w'amaanyi nnyo era nga oyingira mu buli kimu ekitakwatako. Embeera eri mu Uganda yakatubagiro ng'azina n'ow'enkufu. We twogerera olwaleero ebintu bingi bitambula. Nabagamba mulekeraawo okuwuliriza ebintu bya Paliyamenti saga tisimayi bakutte ono bakutte oli. Mwenda mwakire bulungi nnyo emivuyo gyonna buli muntu gwe baleeta mu Paliyamenti omubuuzo bako poliisi amaliriza akwatagana n'itaamongi. Naye omukyalo n'akyagenda mu maaso n'okutambula, baagenze mu konsituwensi y'omusibe Cissy Namuju ne batandika n'okwewaana nti ssente zeyabba zaali ziyamba konsituwensi era bagambe kyaki wa kereziya egenda mmusabira.
Walimu msajono ndo uzubaye RDC. Ya genzi na yogiri vigambo binubanae. Muna ansonywa. Echigambo chiba itobobi. Kwa gamba regimu ya NRM. Obobi atendu za chintu chila la nyoche chiba bezao. Museza akulakula. Naba kuati na mbububi. Chitu ita corruption. Pakutema kono umotue. Na wawagina na wawagideko. Na ye ala disomu la oba chia manolo si faivu ndo za chia manolo si na jena atu uzuru kungana luwaba antu na wawoli da olewe ya bensimbi ntiyali azileta mkonsituense ngatazi mbe wa detoilete ya balema takula ngando lugudoru chama ogenda kudwale wa doteka kare center 3 kwe gamba si manjiru wacha abantu wano echigambo nguzi corruption bagala chifuranti techina makuru. Na baga mwasefe ni chintu china achifu. Agala chifu langa. Bochula techisa hundi inga techina makuru. Watu waya. Eda kati. Chairman we, gom, we, we district namba no jano yogira mbantu. Ngechigambo unguzo uli yako chifundi chintu. Techina makuru. Mwe uli hile kuma akara jenda. Wetu gendo kusimula tandike party 20 off. Chomaka wafe ya kwa chibwa mkore yeyo. Tuluma wamu. Tuli mkwege ya president. Javele wakisa. Kuanga akubwa uwe, akubwa akulachi. Nejo nejo ogewa, loza namu we mwondamu ulira, baga ambu mwondi akulachi. Kumbe na ya vano nyazana akubwa. Kwa gani nyese, intika na inoku zino unyambu vile mbuchi. Kakati o inoku sala o, bakongeza musara, ofune, owa wakili azteke mprojekti, kwa sobulo kujenja ulo, akune zana akuanga akuise. Okusala okwamu ngaba kulembeze nzendo uzabena bitu yanga na ye echo kuteko musala chikuru enja tugenda mukusaba okwenja olufina nisa makaka na muju sawa nya encha ekabuji okusala katonda afiyani kuwanga musebe ni mnyivu awe tuli kati chitafe mokatonda Archbishop wa Kampala Dr. Paul Simogere kula msizako tata jeba liko joweleze gwanga nejo kwa Katonda nabantu bokulembera obukatuliki tata amanya gazerumbuye ngera kusaba nga Biblia na mateke 10 fenege tukiriliza mutobanga totanga toyendanga bwegaba gakyaliwo nga temwaga sangulawo sandi subidde nti omuli wenguzi musabira era sandi subidde okuyita omuli wenguzi kakuka omukulu wenguzi ate mumutuze n'omuntu gomugante mwagala kimuyita reconciliation ntegedde konti Sabasumba wa Kampala Archbishop Paul Simogerere ogezaako n'okunoonya omukulembeze w'eggwanga omuliba Kyagulanyi Ssentamu obatuuze bafune enzikiriziganya n'okwogera n'empuuga nti Mpuga yetondele Kyagulanyi oba yetondele gwanga kuligwe nguzi wa dingane wa koregane. Echibi chiba chibi era techogeru wako watu watu chogedeko tubatu chesa mula. Saba sumba. Ngera kusaburu waliru. Nti omuntu weye nyumirize nyumu chibi. Abasi wako chuka. Ketufatu gama chakacha mamela. Boka gola. Watu kama nyekira goma kampuni hizo naba azigata best in Uganda standards USEAS 105.2020. This permit is valid for 17 August 2023 to 16 August 2024. Certification decision made the 16th day of August 2023 at UNSBS headquarters Nasako omukono Uganda National Bureau of Standards ebisigadde byona address muzimanyi kati search companies mayiga za futu badeke mengone companies nyingi nyo simanyi mirembe vira simebi chibyo nabyo nabyo na byona yensonga racho mwami ono ayagala saba sajja kabaka afe kubango ona ina companies za kozesa mu Kampala mu Buganda mu Buganda era yakugamba ndi yo kabaka kusigalawo rachiri afa yagamba ye kabaka kusigalawo kabaka afa gina asigaza business ye tugeze maso mukola yemu mayigale banne
ettaka lya Buganda ebitundu kinana ku buli kikumi balitunze ettaka lya Buganda. Kuno kwe kuli ettaka ly'abalangira n'abambejja aboli olulangira. Kuno kwe kuli ettaka ly'ebika balitunze, kwe kuli ettaka ly'embiri balitunze, kwe kuli ebibira ensozi n'emigga byonna babitunze, kwe kuli ne famire z'abantu abaali benkanamu abawo betaka mu Buganda lyonna balitunze. Kati tebasobola kuvaayo kugera kigambo kyonna nga Ssaabasajja Kabaka ali kubanga yabategeera balina mutta. Ensonga endala, abasajja bano liizi Obuganda ze bwali bwa gavumenti ya wansi mu ttaka lyonna eriri mu Kampala, Mukono, Wakiso, Ntebe zonna zaggwako okusingira ddala ku magombolola, ku masaza, amasomero, amalwaliro, poliisi, amakomera, amakooti, zi yunivasite ezisinga obungi. Liizi zonna zaali zaggwako ng'ebintu birina kuddibiza Buganda. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga naita mu nkwawa za Ssaabasajja Kabaka tamutegeza nazza butuliizi zonna n'azibiza gavumenti ng'ategeeza Ssaabasajja Kabaka n'asirika. Omwami ono abadde afuna ssente z'obupangisa mu bizimbe bya Buganda. Video nagibalako lumu nga Ssaabalamuzi Justice Winyi Doti asu Winyi Dolo nga baguddewo ekizimbe ekyo bagadde bawonye okusasulanga lenti wa buwumbi buli mwaka bwali buwumbi oba abiri mmeka ze badde basasula amakooti ombadde mutuula emisango gya gavumenti nga dwindula nga tebadde basasula Buganda. Ezo sente bajja kubuuza ziraga ludda wa. Liizi zonna eziri ku mataka ga Buganda gavumenti gyebadde ekolerako ebintu, liizi n'ez'okunnyanja Victoria kubanga zonna zaali zaggwako dda nga buli kimu kiina kuddira Buganda. Omwami ono buli kimu n'akitunda n'akiddiza Museveni n'abantu be. We twogerera essaawa zino, abantu bagoba mu ntobazi ezitali na ntobazi. Ettaka erisinga obungi si lya Uganda, si lya NEMA, ettaka lyonna lya Buganda. Era kyofuna nababuuza ekibuuzo, NEMA ya gazetinga ddi entobazi mu Uganda, ettaka lya Buganda, nga ekigendwa kyabwe Museveni yeewola ssente epya n'enkadde mba China ne zimubula. Kati kyalina okukola kwe kutandika okuddira ebifo wabadde alina okukola ki okuwobera abantu, ye abamenyewo amale atandika okuteekawo Abachina n'ebigendwa ebiremu gy'okulya gye bonaggyako katono nnyo. Naye ng'amataka gonna ga Buganda ensonga lwaki mulya nti babadde bawanga obusuulu era Buganda tesobola kuvaayo kwogera, y'ensonga lwaki nti abasajja bano balina effuti bizi ku Buganda na buli kimu bakitunda kyaggwaawo. Ennyanja ya Kabaka yo esaana kusabira bwe guba mukka eri ku mu intensive care unit. Nabalaga video n'ezaaliwo nziina ne sijja zibalaga, noza tuzirinde ku Sande olwo munaategeera bulungi nnyo biki ebigenda maaso mu nsonga eyo. Alright. Wasanya Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja, nange togambuuza, oli muntu mukulu wetegeerera genoonyeze. Nga tonnabinyika mu nsuwa gamba nti wagenze kuwummula gye wagenze ofuuyira emmindi z'ofuuyidde ebbanga eddene ng'ozifuuyisa mmwa n'owunzika Obuganda n'Abaganda n'olowooza nti baakuwunzikwa kumba abamu baawunzika, kansuubire nti ku luno bwagenze ozifuuwa ogenda zifuuyisa nnyuma okutuvundika ffe Abaganda, tojja kusobola tuvundika baaba. Olabe yo omwenganyo tuvunike ebbanga lyonna. Kati ze wagenze ofuuwa oba ogenze zifuuyisa nnyuma, jjajja ku luno oyidde ojja kwabika Abaganda obalekewo. Omukulu ono ebintu bimusobedde era atunula matankane. Lwaki wetwogerera Obuganda bweyawuddemu butya? Olwo olulangira eri abagamba tetugenda kubeera abamu ku beenyiga mu muvuyo ogw'okutta omulangira oba mutabani wa Muteesa abadde ali ku Nnamulondo abamu beesiseemu. Ababyalo abamu beesiseemu, abamagombola abamu beesiseemu, abamasaza abamu beesiseemu, olukiiko lwa Buganda abamu beesiseemu, bajjajjaffe abataka abamu beesiseemu.
batia. Omwami ono nga tannagenda n'akuyita lukiiko olw'abadde mu Bulange Mmengo ng'ababuulira embalirira, yasoose kutuuza lukiiko lw'abamasaza. Amasaza gali 18 n'abamyuka baabwe teyafunye wadde abawere 10 era amusimba azigyeko. Bwe yavudde awo nga tannayita lukiiko olwo, omukulu ono baabadde n'olukiiko olw'ekusifu mu woteeri gye sigenda kwogera ng'eri mu Kampala, kubanga bayinza okugoba buli omu n'amasasi. Kye kyabadde mu woteeri eno. Wasanya kalo Charles Peter Mayiga n'abakungu ba Yoseri saako ne ba Genozi n'enkwezengo kuli Sara Kafuutu, Agnes Nabawiiki, David Wasajja Apuli omusajja omutoolo n'abayaya abali Mmengo baatudde mu lukiiko mu woteeri gye sigenda kwogera for security reasons. Katono ebifo bawugume baafunye obutakkaanya butya. One, mission eri nti baali balina kusanyawo Ssaabasajja Kabaka, naye Abaganda bavuddeyo ku buli mutendera bataddewo kye tuyita emiziziko, bagugubye. Oba Muganda ekagugube okyaliyo? Nkutumiddeko Muganda ekagugube, oba okyaliyo? Simanyi wonna woli nkutumiddeko, obanga okyanzijjukira erinnya ndijjukidde. Mu mitingi eno katuna ebikonde babugume bitya. Gurupu ya Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga egamba tetwagala Kabaka adde mu Uganda, kijja tuswaza nnyo mu nfaana gy'alimu, nga twatumanyi nti kigwere eyo tumire omusu tutegere tugenda kulwana Abaganda na Bannayuganda ku nsonga za Kabaka. Babala abamu nga bagamba ensonga zino engeri public gye tutegedde tusooke tuziveemu, tudde bali omusajja tumuleke akomewo wano tuve ku pressure kubanga tunaatera okwabika. Mayiga ne banne nga bagamba Ssaabasajja Kabaka afireyo aleme kudda. Meeting ya yabuse nga tebafunye kintu kya salira ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka, ng'eriyo nabo abaawukanye ku bboga baga tetugenda kukkiriza kubeera mu bintu bino nga public ekimanyi nti tubadde tubeera na Ssaabasajja Kabaka, era baayawukanye tebafunye nzikiriziganya. Era kwe kuva eyo najja mu lukiiko lwa Buganda nayogera bitakwatagana ng'enkalipale za Museveni kipayo payo n'abinyika mu nsuwa n'addayaaloge gaga abantu bamutuluse kati emmidi gyafuata kyakwata abantu bamutuluseeko kipayo payo yasibiddwa we Tanzania oba gye yavudde oba gy'anaava yayongere mu nsiza n'abagenzeemu nga baana baasiimye so teyagenze kuwummula. Okumanya omusajja ekimugoba kikulu, bwe yazze mu lukiiko lwe yazze n'eddoboozi lisaakadde, kirebeka yasula afuwa yasula asabira ng'ebintu bimusobedde ku sayidi eyo. Solutioni yababuze ku nsonga eyo oyo kujjawo ekizibu. Nga tebanda yaboka mu meetingi y'emu, baagambye bwe tukomyawo Ssaabasajja Kabaka, kitegeeza odogomuli essawa zino alasananga olwano bako ajja kuba atuwangudde. Mujjukira twayingira mu lutalo naye okuva ku ntandikwa. Omvubuka ono atubeera mu maaso n'atubeera wakati n'atubeera mu maaso n'atubeera ennyuma oba emabega. Essaawa zino atubeera mu maaso n'amana atudde emabega. Singa tukkiriziga nti tuzze Ssaabasajja Kabaka aba atuwangudde, ate era bw'asigalayo ne tutukkiriza kye twakola aba atuwangudde, tugenda kuddawa. Kye bayita olumbo kukwatira mu sitenseni oba mu nkulungo nga buli kkubo lifuluma likwongerayo naye nga tolina gy'olaga, oli awo Mayiga ne gurupu ye bali sitaaka n'ekintu kyabwe kubanga bafunye kati okusoomoozebwa ku nsonga eyo. Naye nze mbagamba Mayiga kankubuli ng'oggyeko nze lumbuye ng'omuntu, eri abazaana ba Kabaka bali ku ground, eri basajja ba Kabaka bali ku ground, eri basajja ba Kabaka bali mu diaspora abamanyi ensonga zino nga basirise era ng'ebitambula buli kimba kimanyi nti okulimba kukususse, ojja ne weekuba ggoolo ne weekuba engalike gw'omuntu omwagamba nti munnamateeka, ng'ate omanyi ebyafaayo nti byafaayo bidiriŋŋana, oli mu kukola byafaayo. Kati essaawa zino nkugamba todiriŋŋana lumbuye. Odiriŋŋana abaana abali ku social media ku Twitter, odiriŋŋana abaana abali ku TikTok, odiriŋŋana abaana abali ku Facebook, odiriŋŋana abaana abali mu WhatsApp group, odiriŋŋana abaana abali ku ground abategedde.
omukulu ono era mukuvaawo nabagambi yale sare sebira giro ebika kali ngabanza nokutani ko kuisetteka ntukogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka mu Uganda musango gwa nagomola bomuchulya kote mwewunya ntukogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka musango gwa nagomola 1 okuva ku kyalo okulimbakiriza mayiga tebakiriza muntu no mwayogera bwe kito kuba magombola bakuganti bwogeza noyogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ojja kufiira ekifo kyo oba omulimu gwo batuka no kugamba nti tokiriza muntu yenna kubuuza kibuuzo kyonna kikwatagana ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka era tomuddamu muleka abuuza asigalaawo nze mbuuza mayiga gworowooza mu .com era mu mwaka gwa 2024 okyayinza okusiriwaza omuntu omugaana okwogera kiki ky'omugaana okwogera ayogera ku mukazi wo ayogera ku mutabani wo ayogera ku ani ekizibu kyemwera kyemwerabidde kiri bwe kiti obuganda mwoyo si bantu kubanga omuntu awunzikibwa naye obuganda mwoyo ensimbi zosasudde ku social media okutandika okuvuma okujereegerera n'ojja n'ebintu bya Ssaabasajja Kabaka ku mitimbagano gyonna nga tuyagala byogerako naye nga bisigala bitambula tuwebuuza nti waliwo amaanyi ag'enjawulo fe tubanja Ssaabasajja Kabaka tetubanja Bawalina Jinda tetubanja taata wa Ssanga lya Mbogo tetubanja taata wa Jjunju tetubanja taata waani yenna tubanja Ssaabasajja Kabaka kubanga kituka katako gwali eyawusibwa tojja kwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ne gavumenti ezaayita bwe zityo bwe zaakola okutiisatiisa baganda obutayogera ku nsonga kubanga baali bakimanyi nti kyabulabe nnyo kati njala kugamba mukulu todiringa na lumbi yeka odiringa n'eggye ly'otamanyi ate nga tugenda kukola ekintu kino wammanga ku bantu abali mu gavumenti n'abatudde mmengo ngenda kusaba taata ali wonna essenga ne maama njagala mutandika okujja mu kabokisi kange buli minisita ali emmengo njagala omwana we njagala mukazi we njagala saidi kiiki njagala n'abaana be n'abazzukulu ebifaananyi tubyetaaga tugenda tandika kukola episode emu kwe minisita gwe tukwata gwe tutimba ne famire n'abaana be n'abooluganda okola bimekwano oyo nga tumutawuna kulamba njagala abaana bawasaanya bazzukulu be mukazi olwo tetumumanyi ebizinesi ze weziri tugenda tandika okulambula abantu bano azini visit e Kenya batandise okulambula ba MP niwabuuzaako mu kitiibwa ekibasaanidde ng'ababbi abali b'enguzi naffe tugenda tandika okulambula bannabyabufuzi abali b'enguzi ababbi nga tujja tubalambulako mu special visit oba ku faamu y'omukyalo oba ku makaaga ag'omukyalo oba mu Kampala oba ku bizinesi tugenda kujja tukulambuleko nga tukuletedde ka kokuteiro oba tukuletedde ka ice cream tukakulekerewaawo ojja kejjusa oluvannyuma kubanga eby'emirembe biganye nkiddamu twetaaga okutandika okuprofayiringa abambe ba paliamenti abali b'enguzi baminisita abali mu gavumenti bala DC tugenda tandika kukola episode emu ku emu gwe tufuna details abaana ab'oluganda bakola emikwano in fact twetaaga abantu bano wammanga twetaaga ye ng'omuntu mukazi we abaana be ne bazzukulu be ze category 3 ze twagala ye ng'omuntu abaana be bazzukulu be ne mukazi we betwagala tugenda tandika okulumba bizinesi zaabwe faamu zaabwe mwabe mmengo nawo mu gavumenti wakati kubaka twategedde nti bwe tuba tunalwanyisa omusota tugulumba mu kituli wakati tugulinda kuvuuja emutwe mukitegedde bulungi nnyo essimu yakwe kweli 24/7 ebifaananyi binsindikire obyale njinze bulungi nnyo nti ono muwala w'amayiga ono mutabani we ono muzzukulu we ono mukazi we ennyumba ze bizinesi ze waali tuzitimbe tugenda tandika obbakyalirako in a very special way mujja kutegeera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ne ku nsonga z'okulya enguzi n'okulonda eggwanga lyaffe tukooye akamanyiro kawedde nga nfundikira mu kanyomero ako mu nsi tugamba nti eyeeweeza omumbago bazikuba bw'oba oyagala ekitiibwa sooka owa abantu ekitiibwa nawe ajja kuwa ekitiibwa bw'oba toli wa kitiibwa naye n'oyambala amakanzu oba amasuuti ng'oli mufere era obufere bugenda kuvaayo bw'oba oli mubbi ne bw'oyambala amasuuti era obubbi bugenda kuvaayo bw'oba omutwe gwo mukalu ng'ekisero era omutwe gwo gujja kulabika nti mukalu abantu abalina empisa era balabika nti balina empisa abatalina mpisa tubalaba kati gwe yeyitewo ekitiibwa naye ng'empisa zaakwesamba nga nassi bwe yeesamba engalabi
temutandika tuolomera, temutandika tukubira nduru, simanya abana batabwa kitibwa yagala tukuwe kitibwa nga tewa kitibwa. Okubba serezo muwo musoleza ntadde dagala maluwadi nokole enguudo, nokusomesa abana begwanga tukuwe kitibwa cheki singa ntiguli mutemu. Kitibwa kiche wetaago kuwabwe. Tewali. Okutiisa tiisa okuli emmengo mu kukendeze tomugenda gwenda kutiisa tiisa. Mwana mujimu ava ku nguzi. Abaali mu Ssekabaka Dawudi ky'olukwe baali Baganda era baayogeranga mmwe. Abaali mu Ssekabaka Mwanga olukwe baali Baganda era boogera Luganda nga mmwe baali babitiibwa. Abaali mu Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa eyebase oba gwe baagalamiza oba gwe baatereka mu masiri kasubi baayogeranga Luganda bayambalanga masuuti bayangala makanzu era baali mu Buganda era nga bakulembeddwa Mbakatikkiro. Abali mu kusaanyaawo omuzzukulu wa mutabani wa Mutesa Lule Mutebi ow'okubiri bali Mmengo bambala masuuti bambala makanzu bafutubadde Mmengo tubawa ebitiibwa ki ebyafaayo biddiriŋŋana. Y'ensonga lwaki tubirwanyisa abasobola okubeera ku mutimbagano. Njagala okubaza bajjajjaffe abakulu bataka bakulu b'ebika abalinamu empeke emera mwe bali butajjumbira bintu byabiyira bya kiyaayi abamagombolo ababuuse abamasaza babuuse n'abakiisa babuuse mwebale awo tovuddewo mani sipiidi y'amaanyi tugende wano mwenna mwalabye omukolo ogwabadde olunaku lwajjo. Omanyi nabagamba nti bw'olaba ng'omwana abadde takolanga munafu muzibu nga akola emirimu mingi nnyo sooka weebuuze lwaki agikola. Wasanyako Charles Peter Mayiga buli mwaka asoma bajeti ya Buganda ng'erimu obusirivu n'obusirivu bw'ensimbi era nga ssente ze bazibagabanye mu ministry ez'enjawulo naye abange embalirira ya Buganda ekola ludda wa ministry kijje mulamu Buganda ekola ku ssente ez'embalirira ze basoma ekyo kisikye bayite ekiguumaaza ng'ente esula enkoto w'ekyoto bwesolooza ekubamu kumbe emmere ekona. Mbuuza mmwe bannange mbadde sikyegenderezanga buli mwaka Mayiga asoma embalirira ya Buganda naye ministry ki yali etusiza obuweereza ku basajja ba Kabaka ku ssente ze bagiwa ssente zivaawa era zikola kiziragalo ddawa ekyo si kye bayita ekiguumaaza ng'ente esula enkoto w'ekyoto wessa olowooza ekumamu kumbe emmere ekona. Abazzukulu b'omwaka guno beekyasa kino tuli bagezi nnyo ebyo byonna byonna byakiguumaaza musome empola kubanga mu bajeti y'obuwangwa neno yingira mu ministry ya Mayiga y'emmengo amasiro gakutte emyaka 14 kiki ekyatuuka amasiro galimu amaggwa emizimu gyagaana okugamala kiki ministry y'ebyobulamu temuzimbanga wadde ka health center 23 mu Buganda sente zemuteeka mu balira ya medisovere sente ziri luddawa sente zemuteeka mu ministry y'obuwangwa n'ennono nga batufutubadde mu nsonga zaffe z'Obuganda mulimu kulanda mu mulundi ne bawe gabona jumba mulimu Sylvia Mukandoni era nayo mukyalo Omunyarwanda ani akwasaganya ku ntebe ya kateebe oba ani akwasaganya empewo za Buganda era minisita akwataganya obuwangwa n'ennono asibuka wava waddiri wakola ku nsonga z'Abaganda ekkaddizo lya Buganda liri ludda wa etuukiryo ly'Abaganda abali mu mpewo abaagala okumanya ensonga zaabwe batuukira ludda wa kubanga amataka g'ebikamu agasaanyawo gonna batuukira ludda wa bajja kubuuzanga okanula maaso ng'embwa ensibe ku ggaali bagijja mu ggombolo esembayo bagitwale mu ggombolo evuunikibwa twagala babuuza bikola ludda wa. Ompulira bulungi nnyo ababuulire biki byakoze tebiriiwo tofuddewo. Onakura jo bwemba serabide nakura de rakumeka rakuna oba rakusatu wabadde olukiiko wa bataka ba Buganda era nga nulatudde mbulange Mmengo lwadde na musomo in fact lwadde musomo mu buwangwa n'ennono bajajjaffe abakulu b'ebika baina omukubiriza olukiiko lwa bataka ba Buganda
era ngo lukiiko olubiri balutudde nga bali mu musomo oba ina ensonga zonna ze boogera katikkiro wa Buganda tateekeddwa zitula mu kubanga si mutaka si wa nnono abataka bakola ku nsonga za nnono taata wanga Basikawas Mayiga ajja kukula bisanga omuntu atamanyi nsonga za Buganda katikkiro wa Buganda yenna teyeetaba mu lutuula lw'abakadwa abataka olukiiko olwo bw'omusomo gw'abataka gwonna gubeera mu Ssaabataka ye Ssaabasajja Kabaka gwemwawamba kati Basikawas bw'otandika okuba nti okiikirira Mayiga ng'akusindika mutandika okulingiza mu bintu bya Ssaabasajja Kabaka bye yandibadde akola mukola nsobe lwaki okusinziira ku information etambula Mayiga kati ekigambo kyakola kirabika ng'owejja ng'abika kyekiruwa ntegezeddwako nti bajjajjaffe abataka ab'ebika tebakyawera nti abasajja n'abakazi abagenda okulaba Museveni ku bataka betwandigambye nti abalina okugenda ndooza bataka baalinga 6-7-8 abasigadde bonna Mayiga yakola kye tuyita gerrymandering kigambo gerrymandering kitegeeza multiplying with the reason ngo multiplying ekintu ku lw'ensonga gy'oyagala atya yaddira buli kika kya Buganda n'afuba okulaba ng'ekiina bakatikkira abatunuukira bakatikkira babiri waliwo n'ebiina bakatikkira abasatu ngeri enkaana gy'eziri kati ekika ekyo kiddira ne kisindika bakatikkiro nga bambadde nga bajjajja b'ebika b'ekika ekyo ne bagenda mu State House ekika ekimu ne kisindika bakatikkiro babiri oba basatu mwe ne mulanga namungi w'omuntu yeekulu mu ludda ayambadde amakanzu n'embugo bagenze okulaba Museveni kumbi bakatikkiro b'Amayiga bwe kitobwe kyabadde ne mukuŋŋaana luno oba mu musomo gwabaddeyo abasabo n'abanyabo abasajja Baganda nyala bategeeza nti bonna be mwalabye emmenga basinga obungi bajjajja fabika abakulu abataka tebasobodde kubeera olw'ensonga bakimanyi bulungi nnyo nti enamba esinga obungi ababadde awo bonna zaabadde ensoole ez'abakatikkiro b'ebika nga buli kika atleast kyakiikiddwa abakatikkiro babiri oba basatu gwe muwendo ogwo so si bataka ba Buganda Renzo nti alabataka beyawuddemu kati ye Mayiga n'akutuukiriza omukolo gwe guliyega ogyasimba ensowole buli kika abakati bakatikkiro bajja bambalidde eddala ng'abataka ne bajja bakiika kati gwe olw'okuba tebakyafuna nkuŋŋaana zisinkana kwogera ku nsonga ziri kiba kizibu nnyo okugamba nti ono si yoolo weewuunye ne bakatikkiro abakiika kati abakiika mulimu ne baladisi ba Museveni naye nga Baganda zamutegedde bwatyo bwakikola kati njara fundi kirao tugende ku nsonga ezeggwanga lw'ensonga njagadde bategeeza ku nsonga ezo muzitegere bulungi nnyo amasiro mawambe Papa Siriga kozesebwa Museveni olusozi walusi baluwamba lukozesebwa Museveni ne ebintu bya Buganda byonna babikozesa ngabikozesa Museveni okwagala okubeza ebintu bye Ssaabasajja Kabaka mumusabire nnyo naye nga gyali ayisa w'eddoboozi liganti yaseeredde eba nsobi kubanga toyina wabijje naye eyokola nsobi sigenda batawaanya bagamba ki buli omu okozesa mutwego baako kyewetegekera ng'omuntu alright nga afundikira mu kanyomero ke kamu kano ka byakwerinda gwe wenna nga oli mumbowa oba oli mugalagala wa Ssaabasajja Kabaka naddala kwabo abaakwatibwa omwaka guno nga gutandika oba gulinga gufundikirwa nga wasibibwako mu kaduukulu mbadde ngenda kusaba omuntu yenna wakubira essimu ng'akuyita ku nsonga za Buganda boba wali yambadde engato zijjemu ozikwate mbigere ofubutuke ng'atalina gy'olaga wekweke nkiddamu gwe wenna omugalagala wa Kabaka oba obumbowa ng'oli kwabo ku be baasiba oba abawummuzibwa omukungu w'emmengo yenna bw'akkubira kabeere Mayiga kabeere bano ba Admiro ng'akubidde nti jangu mulina omulimu wonna wakkubiridde essimu n'ogikwata bw'oba olina engatto mugere mu bigere gijeemu oba zigujeemu ozikwate mu ngalo ofubutuke ng'atalina gy'olaga ogende wekweke ntegezeddwako nti waliwo olukusike olw'okutandika okutusonyawo abagalagala n'abombo ba Kabaka omukomu
ngoruko lorimiridwa amu David Wasajja, Sara Kagere, Agnes Nabaloga, ne Charles Peter Mayiga, Sakole Museveni, baagala okubatta mubirenga temukyasobola kubigiriza Ssaabasajja Kabaka nga bali balina control ku buli kimu. Kale njala kutegeeza gomumbo oba omugalagala wa Ssaabasajja Kabaka unawo oli mwekuume ng'ekikutta obudde kinaatera obuta. Omuntu yena wakubira essimu ng'akuyita for redeployment oba okubugiriza Kabaka naye ng'akuyise ku nsonga za Buganda, bambi omuntu alina obakwasaganya mu manyi bwaba takutegeezezzaako oba kubira ku munno saagala omugomu katego kano mbategeezezzaako nti embuli etefa yonna. Anaaba takkiriziganyiza ne kyenkugambye omutwe gugwo, ombiri gugwo n'obulamu bubwo byange byogera kate ng'omusiza Gulesi yaani kebisigadde ojja biwulira ku mugongo gwo. Alright. Era wasanya kano Charles Peter Mayiga yategeeza basajja abamagombola n'abamasaza abamukkirizaamu obutaddamu kuddamu kibuuzo kyonna kikwatagana ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga nti ye yakutte ekintu kye era ategeezeddwako ne mu diaspora chapters ez'amayiga ze yateekayo ez'abasajja ba Kabaka zonna message baagi drafting zetambula bulungi temwanukula temwogera okujjako muvumirire abo bonna abanja Ssaabasajja Kabaka. Basajja ba Kabaka ne bazana ba Kabaka bano bakakambawuliza manyi muno kwe muli. Kiba kyabulabe nnyo oba wasomako P1B oba mwasomako fenna twajja tuli mbuzi kati tugunjuse ne bakusindikira message y'okukubira essimu ne bagamba toyogera ku nsonga gundi nga tewebuza lwaki sijyogerako. Naye nga wasomako n'osoma n'ebyafaayo nebyo Obwakabaka bw'okiikirira nti ebyafaayo biddiriŋŋana era bye biriwo bwe ne bagamba toyogera era tebakubuuza n'osigaza omutwe gwe ng'omuntu nkutumiddeko nti obudde bugenda kujja nga mulina okuddamu ebibuuzo bye bimu ebirina okuddibwamu bonna bafuta obadde mmengo abaagala Obuganda busaanewo. Naye Obuganda mwoyo mbajjukiza y'ensonga lwaki nfundikidde mu kanyumira ako tutandike ekitundu ekyokubiri. Tugenze kati ku general information eri political. One. Ndoza kantandike n'omukulu ono mayina mukutte ttenda ago bayita bulwadda eyo yita omugaga omu Kampala bulwadda omukozi wa Salimu Sale Saako ne Simon Byebashaija gye baliko mukulu bangambye wabaddeke Saudi Arabia eyo gye wagenze okufula emikisa gya Allah subhanahu wa ta'ala naye wagenze otuukayo manyi ennaku z'omubbi zibira 40 wagenze otuukayo mulu nyirirwa wadde otuddemu ng'omusajja yabadde ookuna ku mukono gwo ogwa kkono nga ye musajja gwaffera obukadde obiri obwa ddoola nga mumuguza golodi ne mukama wo Salimu Sale era wawese mpola ng'atayira bizibu n'obanga akutwa aguliddwamu ekiwudumusi n'oddukayogayoga ku kisa kujja agenda mu hoteri kujjayo ngoizo n'okomekereza ng'okomyewo Uganda olaba obufere bwebutawaanya bulwadda. Kwa ufile utawanya, omwami yonu ya genze Saudi Arabia okulamaga. Bakuita kulamaga no. Ya genze okutola hija. Wabula mulaini jiyabada atu demu. Omusajja gubafila, obukadogiri wadola mulaini kuyabada yabada wakuna kumukono guo kwa kono. Agendo kuchusa maso tunatuna kwa ya fila kwa kubwa maso. Ya ungu denge ya kudemu ekidumusi, yogayo gamu hoteli insawo yange kuchisawe na afuruma ya sibide Kampala. Ngane hii yatajimaze ko bulungi echi bayito ufere super kati mwana na Uganda mfunye information nyingi nenga information ene yakweta okufulumya nga abana abaji mpadde bali na security simo government ya Museveni ya ngerumi ko mwami ono obikola byo kusokusadde akantu mtu bamujje ko mtu no ebikolwa byo mulogo kalenzi ngomwami ono ya embisa bana babandi na basaddaka mu bintu bye bya wongo okubatwala kemikisa jabwe n'okubasiranya kamazo bakozesa mbikolwa ebyekisego abana abantu bakonfesi zere sijja kuta information wala jua ko mtu yenna okujo government yechusa omukuru ono era bulwadda namwogera koko ndozo mwaka gumune ekitundu obwavu katikiro wa Buganda jebi walusimbi ya umura bwalimu omukulu ono bulwadde yamuleetera yamufera ensimbi empya n'enkadde modiru ereza alimu mu section yo ekitibwa jebi walusimbi eya construction yamufera ensimbi empya n'enkadde
jebi walisimbe na ya vwano kwa gala kutunde nyumba ye omami yonubuluwada aina mwanyi na mwita Sofia li mwangali ya vwamu Amerika atono simu fere mwuluwada te ya kuzisa vitundu vili ya achamu kufera ne kakara ke karika chocolate kala ne simu fere mwuluwade na imu profile inga ampora mwja chula tetuche haya gana fere mwanga muno mwenyezi zaba antu mbatade mu depression musaba antu wakufere wamwe ni mutano okuta ya fera jebi walu simbi obumbi wen simbi msaji ya tukatuna maka mwasura agatunde omwami ono yomu ya ingile mengo mwurijimu ya mayiga yu yaleka afezebu yomu nebi ujono nabi tole weita wabiti wabachara nabi yaleka mazoba unzike nenge ono kubayi hehehe no mchana kuyasemba uko unzike nenge kamuleke kankumechiti wacho mama nebi ulichimutu chifuna wano ono kumu itabu wadabu ya wadaba antwe taka tugenze maza omwami ono yagula wako eduwa lebayita bwayise medical center clinic bwayise na kuzisa echifana nchi mpoliti na kuzisa echifana nchi omulangira wa Buganda Prince Junju Kiwewa na mtu wala limu aurigulewo okulaga abantu nti eduwa lulia daladala kumbo omwami ono eduwa lulia ya ferida chata afinado zari zari njela zari wade yalika bonaba feze ne eduwa lulio ya gali waonda. Denga yali akoseza chifana chamu kya chao chomo langira Junju mukola ye ya kola chi eyemirimu. Neddwa lyo lyafa na aligalawo. Omukulu ono ngatandika obufere. Yafirako ne kitaawe nettaka we bamuzaala na alitunda. Kitaawe yagenda okufa nga police zimukubi ngo mwana amufeze. Kalugye bagamba agenda bawe ttaka. Yafira kitaawe seka mutuza muzaala. Na maka na agatundi damu netaka na alifunda chita ya gendo kufa ngono mwana mazo mufera demu itabagaga umu Kampala ne chita ya mufera kenyini ya muzara karate kwa gandhi kubawa detaka tugenze masa na ye nge tafe wetu somu genyo. Ere baga mechaku za chechiri kuta. Umuami ono wataafe masasi ya jafa butua. Kanamuja kaje na kuzome ziri habili munano mwezo guo muka mwaka bili habili muka. Kubintu hili wataafe butua agenda kufa masasi. Ngeleki gendo musa kufere. Very soon or later. Watafe kutuwa agenda from asas. Very soon. Information in jenze jina kanjesi galize nyinzo mbusa. Very soon or later. Watafe masasi agenda from kutuwa. Very soon. Or later. Ngaba muse. Aba manjiburu njinyo. Gugenda maso ngofera. Era ngoba. Wabula njaga na kubusa abami, abachara, abayi miaka, asatu mweta na kudarugu, abayi na sente zawe. Omwami yomufele wa simbi, smart wire. Baga antistandi walawa ide guwa gobele. Na nono walawa abachara, single mother, abayi ne simbi. Oguna gomu ni mwagukura bulungi nyo. Mwegendeleze. Abachara wakuze miaka, ngamuno nyavuka, abayi na muka sente, ngana kumbiro. Baba anonyambia mwe, omulimu na kusogula bulungi nyo, ila bantu banji batu siza kukula bimonsonge yyo, kanda mwabachara mwegende teze nyo kusonga yomukuru oyo. Alright. Katugende keno mchitabu wansi. Omukuru ono mwenda mwumanyu. Omukuru na enda mwumayibu mwanyo. Oyo mkusari chigambo teri ya mkwati dansawu. Webu zibide orwalero. Onakuno zena kunga bivega. Yagenda kumikutu jeje nja uro. Nasaro mugambo ku leader of opposition mkumu pia mkuru Joel Ssenyonyi. Na gamba anti Joel Ssenyonyi. Ngacha kulida akacheko kako sase. Yali enguzi ya kawumbikamu na tulida failo ezaba mutulachi
neza Uganda Airlines. Jole senyo ninaagaba, nange, atakulekera tomulekera. Mwamiru ya sazi vigambo, leader of opposition jole senyo ni, naategeza banda matekawe, unakurajyo, inakuzomeza vili musamvu mwaka bili ya vili muena, reference number PS/GM/GS/06.24 neba tegezo mwami ono dino wa wasava ajeye wozeko amenye bigabya yogedde basicho bwefikire mu mboga za mateka ebaluwe simabo ete bagita peace advocates effective efficiency 27th June 2024 nebo wandi kilo mkulu wegwenjo kende kwa gulweyo, nendambe bajitadewe ya simu, mchibuga Kampala. Namutegeza sebo, notes of intention to sue, nti obaka wukutegeza nti ogenda kugulwako emisango bo ogenda kuwabiwa. Nyamu gamba, we represent Right Honorable Joel Sunyun, the leader of opposition in the parliament, on whose instruction we address you that through an online YouTube platform labeled the investigator updates and further during an online interview called Direct Shot, you made a fair statement against our client. In those videos, you falsely, maliciously, intentionally and recklessly stated that our client received a bribe of 1 billion Ugandan shillings from Civil Aviation Authority while in course of his duties as chairman of the Parliamentary Committee on Commission Statutory Account Authorities and State Enterprises COSASE. Those statements were not only false but also deliberately intended to lower the reputation of our client, who has an impeccable strong stance against corruption. Our client demands a written video retraction of the said first statement and further an evocal apology using the same forum within 48 hours from the date of this letter. Please keep further note that we have firm instruction institute to civil action against you to seek gross damages at the rips of the said period. Doza mwampoli dhaburu njinyo. Eye barua emulaga antipa mwetaga. Okunyo nyora owoku menya wiyo gede ye barua. Ya wana mateka bajore senyo nyi emutegeza. Wano neba fundikira ngabamu gamba ya muwandi ikide. Loya omutendeke wa peace and advocate ya omutegeza. Katichuna chenaba gamba. Nti ebisele bisinga abantu ambela bile naku yawe ni bako zese woko ya bisiwe mitwe jawe. Omwami unazayo gire bigambo binji nyo. Nenji ala kubaza abantu amu igino walinze obutamu wa matu. Neyate waluwe chisuka. Fenatu leburu unji nyo omukulu jore senyo nyo lwea kunya. Na atu kano kutugira uvuzina wumu charoyo. Tine ofisi jarimu. Tajirimu wa kubanti yasoma bitu byakola no yasoma bilala alimbilala nebatulaga nensa sana nyingi za nensimbi za spendinga byonna na bilaga bulungi no report najiwa Anita Mongi najitula na tajifulumya ila nebifana nebita jyo navaende yo mulugunya nebageza ko no mulondolo kwagala mutta kati omwami yavayo na kola statement ku TV ne buvuchana we nga alumiza jyo lesenyo nyokulya kaombika okutulira fairo za kosase na kinyiza jyo senyo nyingo mtu no mona nili nya office mwali na mugamba njagalo demo oleto obujulizo bulaga nti sente bazi empa oba sicho tukwatagane mu koti ojja kuba ompulira kate wagenda okulya okuva no kombe sowani mwenna abantu bomboganda njada bategeza boba toyina nyo chokola bweru ngo ino mulimo gokola mu Kampala ngenda kusaba bwe kiba kisoboka vange woku macha ogenda okole odde uwo ntegeze dwa konti amaje ne police na ba military ba deploying dwa bitondo bya Buganda bisingo obunji
Chonda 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 chibatesiza uzeni chibagamba. Echiso okabagala kuziiza butabanguko. Kupunyizo kugwawo. Munteka teke yoku wagala kusanyo Ssaabasajja Kabaka. Sina chindi yye mfuna. Ebye kanamie. Naba antoku nyigirizibwa okwenja ulo. Bila bimuku vifana ni Museveni vya deploy inza muka ampara. Urensonga anti asubida anti nchaba deke nye chinzo kutuka uo. Kali wembagambi la tebulu mtu woli. Geza koku banti. Obeda mwegende za nyomo ntambula yo. Ama je. Aba sirikari. Uluwamu. Badi province mu kibuga Kampala eyo police no jemula banama je buluwamu ne mwakebi Kampala linga war zone Kampala linga war zone Kuno kubatado genda mugeto ngaba kuata abana babantu. Ngaba loza anti abantu banabaja kwenye gila muku kwe karakasa. Yesongorachi Kampala katiba genda bakwata abana babantu buli geto ngaba genda basiba abana. Mubitu vyo kwe karakasa. Ngaba loza abana banabagenda kwe karakasa. So mwebe gilemu abantu mwena abali yeyo. Alright. Bono waka jela mbutu usa eri mkulu kubaita mukaku na kabincha kamwe. Oluvanyuma lw'abasajja bano bakagwa ensonyi mu byobufuzi okuba nti balemeddwa okukula mu birowoozo ne mubiri mu byobufuzi nga bo mulimu gwabwe gubaddeka ngwakutambuza byabufuzi na kukyankalanya bantu abavuganya mu Museveni nga bafuna ensimbi omukulu ngemuvudde katuna yafuna ensimbi n'azimba n'ennyumba emaya era njagala okukwebaza okuba nti mbufere buno obubimbi obufuzi wazimbyemu ennyumba emaya naye ate gy'otambula ng'ogenda olingiza kubanga n'abantu bakutegera nti oli mufere wali otambuza information enkyamu ne bakugobayo Omukulu ono gubaita mukaku Lubega Walter yafuna sente okuva mu kampu ya muya ya Demapoga nasobola okugula ennyumba emaya kati ayina ennyumba nena ya ate ayako babali bamukubiddeyo omukulu ono flop yabwe ey'omwaka yamaze okugwayo Masaka kubanga ojjukire ne Masaka yennyini baamukubirayo ko mweno kampeni gye baali bakuvuba yagenda kubyalonga basiga entomi kya baamukuba emiggo Umutu mwana neku Thanksgiving ya Demapoga yajja omutu wa guaba zize nkofila nenga kuliko bani jibamu kube miga ine chaleki ya genda kona ya asamira yu ngabali bazivu njini bamu kube migo umutu ya jagu sili kati umukulu ono waluwe chumchoba fumbe chigendo ukuje sawa yu na mchuli lize bulu unji nyo omanyi baku roga akatawuko muka manyi na ye muka ako Mabik, Abedi Bwanika, Bega Segona, Puga de Mapuga, Yosi Vaga Bimanga, Mwena, Walwori, Aringen Bizizana Bizikati, Musoka Mujuki de Bruni Nabagamba, Mugenda Kurabu Talo Sematalo, Maimo Viva Kujuki Zanjo, Nabagamba, Akavinja Kadipi Brok, Naka Suvi. Bali bakazimba akazanya kifiriza magwaya be kuba golo mpira wosibira kapapula ku mpira oza mugwa na ye kuba yo baheda obana akwatira mu box jimizanje bade bazanye ebe kati namboze yava mu kagroup kano nemba gamba nti sawa yonna bagenda kulumba namboze na kibagamba irando za mulaba kasibante Moses yagejja alinganga embizi za nadizi Guba asindi seyo okujyo kulumba Namboze ngarete bizivu ya Namboze byonna sebo kasimante Moses Namboze byakono byonna tubimanya ku lupapula nayo omuntu bwaloka nakudda kusayiriya abantu tukusonyiwa kati gwe kyakujja mu kulunda embizizo n'okunoga emwanyizo ngoli political failure ngale ku CBS kyasobola genda yo bakusindika ozogojo lumbe Namboze tugenda kusabula n'emwanyizo jakkala Ata waga katulumba muntu kumuntu. Kwa waga tujia kule za Namboze kubanga ya bavamu bufere wa mwe. Oba ya leseleza government, oba ya leseleza kati ya liku saidi ya abantu. Na waga ya bajia mburu mba, katiba, umaiba baina mapesa gavaza nyako zanyi, basi indika ulibu, katiba asi indi sene mbibizi ya nadizi ya kasibante Moses. Yeyaze. Mwchifocho gendo tunda kase wayo, yeja kutivi. He, ate kati, ya lia sente, ya lia denguzi, ngacha alisimanyi, omusoloza omukatale. Sebo. Bwabanga ya sede nga chali musoloza wakatare Gwe sede ze mwari anga mo DP Neze mwari anga CBS ze nguzi Ani ya kufunana
bwe mwali asereza amuseveni ku CBS bwe mwali nokusomesa abantu bategeza federal system of governance nebiliwo ne muri ya sente okwavira ko ne muganda foli mulago mwali musomana ya mauli okufa mwategeze gwanga ati mwali mu lukolwa olwa tomusa joyo watageze omayimu jana emitwe ja mweje emikatu wageja weno linge mbiziza nalizo bo mira pekechi obo mega obo mira pig plus katale ko mira pig plus kubaka tuzifanana mufocho ku dayo lime mwanyizo ozikazo gendo zitundo ofune sente zikugulia magako zikugulia ezifuna sente zimire o ARVs ojo siliwala tubagamba buli muntu ajjango olinya mulaini yaba tugenda kwambula basi lisegwe jangu ngo manyi kubanga tugenda bategeza mukibi sirunjoji mu mwali mu lukolwa ta mukibi sirunjoji gwekisajja kasiba kasiba te Moses mwali mu lukolwa ta mukibi sirunjoji gweza tuchimanyi katomira pigi plus wenogeza matama gakulinganga migati jine jabufulo ojole kana ku social media kubanga bakusindise tujabaji samwe gari Namboze ali Namboze wachukira nava kusaidia abantu fetulinganga sawa akalimi akabaze 12 yokumacha ke kabale 12 yakawungezi erake kadamu ne kabala 12 yokumacha enkera kulunako olulala Namboze ali na abantu wachukira nga akalimi kadaimu ki wotumutandikira fetuliko ludda kanale kusaidia abantu nagamba anti mbulira goita na ye nkubulira empisa ze Namboza atasobola kuvayo na abayisa bubi. Waluche tuita pre-deal or pre-agreement. Golowoza anti wagamba wasoma mawulire. Waluwa musajja bamuyita bamutadde abadde mukoma abadde mu embassy abo embassy abadde mu Bungereza abazimu byaka jibadiliza 13. Erinya mulinzi jukizao. Eyakoze pre-deal na American government endala nibo mutana agende waka. Ngabara biya fumi biya libi tufu ngabwe fumi ya nebi tufu ngabwe tufu ngateba cha ina hidiyo kuja kumwe dembe nene basa inize katika Sibante Moses mumateka walo chetuita mumateka waluo endagane ukuliwa wakati waga vumenti no mtu wagende ukubo julizi kuluwa waga vumenti ukua atababi kati endagane yu Namboze yajikoze banda Uganda. We can defend Namboze nitumwa na amanyi najja na destroying ku platform ku social media bako Facebook bako TV. Nayo gera buli chamacho nacho mwakola mu deep no kutukulwa. Yeme yejele tumuteke bali. Nitumuteka mu witness program, budget witness program. Ziliba zita pre-deal. Yena asanyiga dzikati mvudde mbabbi ngenda ku defending ngenda kukuwa yababbi wonna. Na chikola ndo Bamu itajuri ya sanji, wabale nyo, love babu. Bamu itajuri ya ni ya sanji, bamu tade. Nga mazo kula diwe jenye kugambi sari jimba gamba ko. Kati muganda wangi, bobo ya gala kulumba Namboze. Ali kusaidi ya bantu. Asolo kula pridiru na fe, netuge katugenda mo defending, na jale itabulichi. Mune toyo wapa mungu wesa angu zabi kukoma. Namboze asolo biogera. Namboze asolo bintu munga tukatida fukatfuka tukudikufendu kudiru twaji mu already oba yagera mu America na miaka na musambu ngali asereza government it's none of your business ari ku side ya abantu nabajja byogera we shall defend her okujja konga achuse what then we shall fire her again ekitali echo jajja mujje mpola temujja tongoza bubi Aongeze obugenzi ina chengendo bagamba Wetwogerera mukuru gwe tuyita moka kugobalo ga kajabangu yabadde uwenga alota mazo kujje chiwojjolo mwakubire nduru ngalinganga linyalwenzoli nalotanga ekibina kyampuga twachubire chiyika Dipi buloko ya vulango mwana alina mizo saatenga akoto akolo ndoka. Mudipi ya njini okuzika kwa bua. Naba kabi tebacha alio. Ogena mu enaremu ajakuba genze mu meeting za bafweza alimbo. Aina kudawa. Munange buga chonga itaba fubane.
nga batula mu meeting abegeya emagombe nga wocha tukoze tutyo kudda kulaini munnange lubale nga bakwata obwavu nga bagenda bateesa bagenda kudda mu okulinya mu sigirierwa tewewunya mukuru mukaku nga zene kibozibozi nti people power is back era yalogota nanga ayita omusambwa nga agamba mbu yatandika people power era agamba people power yiye mbwera bakyakola research nga bayita mu kibiina kyabwe kyali people's powers front bademu mbu bedize people power oluvannyuma lwa national platform okubalema kati balogota na baagala kuzza people power mukuru ngera kugamba ekigambo kimu mu myaka gyoba Democrat join ejigenda mu kaga plus ngo bali tozimba nga nyumba tewe simba ngo kivuka kifo kya bavuka no chuwangu akakibe kiro siwa no kibe kya bakansala nga ne kibina tofunanga ko kicho tolabiriranga ko mwana wa domo kazi nga bakulabira bulebe nga namasuka togoza nga nanda weja bajikozeza tuna kyo subula kula mu simuno ibyo byeso nyuwe totegana nga betwagambe tugenda tandi ko kopa emu ebiri e Kenya we munsangira kivubuka kino kubaka cyeyisanga cyane kitonga n'ikisajja kikora katika nchi bwe munsanga kivubuka kino eya kikubire masaka nkunonya nkuwe task kati ya kikuba kijya muri moto kirawo ndo zaro kinategera enamba ngere public bwo we ne ya kikubire masaka kugupa akachi kubire masaka omwa kikubira mu kitengeso baruda mu kiri munonye komba wesende mu kubire kivubuka kimo kirawo no kirawa enyumba ile mayange ndagifuna oyinzo kuve Kampala ngo mazo kwasa binanga tujitadde kutaka nyumba je wabule maye disente mukadde nsanvu mutano oyinzo gendo kuve Kampala kwasa binanga tujitadde kutaka kati kubira kuwembe parliament ya Kenya bamba jibasula mu nsiko kati baba yisa mutano wanso kufunwa wafumiza mu ambulance Uwezo gano kudde maji wazimbi akibakudde akamufunye enyumba okadensa mu mutano mugumpuga zia kuwade nga tujikubiri nga naba batuga tutututa mu kisenyu gatu namusukura hapo tukoye bongenda kuza people power gendo ze ya nyoko omusajja watasona akulagira addo mukazi omulema tujja bakuba mu emigo Alright, kaso kepi soka no katono nyo. Nadeka isa umu kusoka. Baganda afibu na South Africa, banange chitalo nyo cha Muganda Afrika baya. Ya wafude kwa kumaso. Chitalo nyo mkama mumu ze mirembe. Nida bidu mwogi na kumu utandi kwa. Ono komredi mwafi, abada wangali ya South Africa. Bambi ya filide mwagu wangali ya South Africa. Mwufa etana tegirika. Manyage oba agama nyikidua yeka baya. Kitalo nyo Muganda fe, mukama akuumuza mirembe byo nibya kusobako. Otalo lulwanyi lokuba nti badu lwanire gwanga lyo, kabaya comrade tuli sinkana kubanga fena. Tetugenda kuwangalira ku nsi kuno tuita ko bwisi tuno jirwanira. So kitalo nyo kya Muganda fo yo kabaya ya fide mu gwanga ya South Africa kitalo nyo mukama akukingirize era kuwangaze. So checho. Kati onakura jjo omukulembeze wafe ku mutimbagano gwe ya wandi sebika ubiri byenjagala ndiba nyonyure nyongere ko message yange njara musalimu aka patika no mukasasa anyiwonna omukulembeze unakura ji ya wandi sebwate yagambi I disagree with anybody who tried to downplay our battle the young people of Uganda I have firm belief their courage and ability to protect against injustice oppression anytime and any day. They are not coward. They are not weak. The only difference we have dealing with dictatorial monster called Geno Yosef Giba Aurum 7. Now, gamba what? In November 2021, tens of thousands of young people came out peacefully protest on streets. In 2 days, we had over 150 dead bodies. Museveni, that was just a rehearsal. According to Museveni's statement, that was a rehearsal. Wenjagala tutekenye sila, wanewa sembie, weyagambi dewati.
Yagambi de yes, we must and shall have to do more as leaders and as citizens, but we must understand the context. We shall have to strategize, stroke, re-strategize and move forward until dictator is down. Kano keka kuru nyo. Kanka wadile muruganda. Ya gambi. Fena tuteke dua okukora nga abakulembeze ne bannansi bannaffe ne tuyino kitegeera mu mbeera nti tulina okuddamu buto okutunula n'okuddamu okweteekateeka n'okufuna enkola empya gye tugenda okuyitamu okuddamu okunyikiza okutwalaganya yo senti bahabulwa paka ngatuuse kutaka ekigambo strategy mu luzungu kitegeeza mu luzungu kiba kita strategy kitegeeza enteekateeka oba enteekateeka empya oba mu bwangu ky'oyita plan empya ezina okuteekebwawo okuteekebwawo oba okuddamu walikyaga nti restrategize okuddamu okwejjukanya ku nteekateeka ezaaliwo ne tuddamu twongeramu enteekateeka empya gyevuddeko kano ali ku mutimbagano ogwa TikTok ne ngaba comrade yes president yatugamba tugenda genda mu kalulu which is okay naye akalulu kalimu ebintu bingi nnyo akalulu tekitegeeza genda kulonda akalulu bw'ogenda okulonda oba olonze naye akalulu olina okukakuuma kyekisoko ekyokubiri baani abakuumira akalulu abakalondoola be baani bwe bakabaze oteeseteese nti keeke bateeseteese oku keeke baze ke katuufu bwe kabasi ke katuufu ogenda kukolawo ki bannansi ogenda bategeeza otya baani abagenda okukwasaganya ensonga ezo abantu bannansi tubasitula tutya era tukiwunzika tutya si kulonda bulonzi kyova president yakuwanaga ati we must strategize or restrategize nayogera ekigambo nti twetaaga okuddamu okukola coordination naye abantu bavutira ati nagai tubacoordinate ekigambo coordination tekitegeeza ba coordinators kitegeeza coordinating oba coordination to coordinate countwide previous low previous elections we won 70% of the votes twawangula mu 7 naye mu mbeera y'emu okimanyi nti waliwo ebitundu mu 7 gye yafuna bameba parliament mu uganda yona mu 7 yafuna bameba parliament 10 nga bali unopposed ekigambo unopposed kitegeeza nti bameba parliament abaayitawo nga tebafunye muntu abavuganya beesimbawo bokkale babalangirira nga n'okulonda tebaali mu kulonda baali 10 so when we are restrategize again we need to mobilize and to coordinate okugenda okuva mu rural areas tugende deep in the villages tutekeyo abakulembeze tutekeyo bukulembeze tutekeyo abagenda okwesimba tubafacilitating tufune ba polling agency tufune ba mobilizer abagenda okumobilizinga abantu kyekitegeeza akalulu not just a mere voting kasuddemu no it means a lot abatasobola kutegeera bintu bino twabagala musoke mutuwe obudde tugenda bategeeza ebi it's not all about voting or protest vote you protest on something you see or you hold in your hands tosobola kugamba nti zingenda kwekalakasa ku nnaku mati nti banzibye nga tonnagulako wadde ka biscuit mu nnaku mati tosobola kwekalakasa nga tona kiwekalakasiza yes I agree with you tugenda mu kulonda bwe tunaaba tutuuseeyo naye oku tekitegeeza nti okulonda kwe kuteeka akalulu mu bokisi no akalulu kalimu ebintu bingi ekigambo kye bayita coordination okukibanyongera baagala okitegeera okitegeeze n'abantu abeebuzaabuza nga abafuka banaaba ekigambo kye bayita coordination ngenda kutegeeza MTN eyina central rock center oba omulongooti gwayo gwe tuyita main server
Omulongo otiogo gwe ku distributor gwa mayengo okwetola emirongo otija MTN jonno okwetola eggwanga jibafuna network. Robert Kyagulanyi Ssentamu is the central rock or a central server. Eye chief sinde cha National Platform ne People Power. But counterwide twetaga emirongo otijonna okuba ku LC1, LC2, LC3 nga buli omu yefa na Kyagulanyi afana Kyagulanyi ebikolwa nebigendererwa. Ekyo tuyita coordination. Before you approach any kind of voting, if you want to vote and you are going to protest immediately, you have to first get coordination or coordinators. Mwemwitaba coordinators, you know, we need the coordination. Kubanga bajja tuka nga internet bajijeko. Yes, president bamukutte nga akaluka wende. Who is going to coordinate the rest of the public or the congregations or the supporters? Bine bitu gena kipa sumusapu kumunabi tege. Susu gena kumutimba gano kuwa aluru ololo kubanga mwaga labanu praising. No, the fact is mtu ino bio gena ku. Njano kuba za chia mani nyanzo wa kunga. Atandi so genda mchalo deep in chalo nga basu mesa bateka we mitende. That's what we want. First and foremost, bunobaka njana bugenderi sekretarieti abakule mbeze mwena. Tuchimanyibulu ni National Platform in People Power. We are very strong in urban areas and urban cities across the country. But we lack coordination deep in a village. Njara jibaga manti Kampala, Buganda, ili situate. Tueta agogenda uambiare Western region. Dotu mobilize. Okusettinga structures, okusettinga coordinations, okufuna ba candidate, okuba facilitating. Betumazo kusunsuna tebagenda kuchusi watu